Oh, the token, send the same back again. Same back again. Remember, Tony Giri is a new boss. We don't mind your wins, we will be safe. Uncle Kato, I'm glad. Nazari wa kunyimwa. Yeah? Nazari wa kunyimwa. Na kusanyuka. That is the bola banga. Elvis Sendi Kwari yasoseko sebo. Mutabani wo Sendi. Mutabani wo ye number one fan wo. Yeah, he is very good. Mutu atayagana tata we. Abadi kechi kia. Abadi kechi kia. Ata shechi. Echechi sumechika. Obani Sendi. Promoting anyechi. Echi oku agara family yo. Banayo msana gwaka. Eno wiki zenanga sichi teke dechi gena maso. Abantu kabazale. Yeah? Kabazale msana. Walo wanatu wade $9.99. Rodrigue Carl. Sendi sewo jilabi. $9.99. Zizi li wadi? Wago. Zizibela sante nga mmeka. Kwazi wakora kamas. Yes, sir. Mga kalwa mzifu unulidechi gambo accountability. Embali lida. Okay. The talk and talk show kicks off ko 90.4 the FM mama. Hey, talk and talk show is sponsored by Hardware World supermarket ye bizimbisibwa abana bakola matofali concrete blocks banange ai ai Dembe FM anko kato kuzikuse nole mwana no kujia muziki ya kabi nani kuana yezo kulanzo kulanzo Thank you, USA. Thank you, Dubai. Thank you, Saudi Arabia. Thank you, Banakada Mamwena. Thank you, Australia. Thank you, Singapore. Bana inina gundi nina. Thank you, my friend Kawoya in Gwanzu. Sendi kankubuzi. Muganda wa sister wa mchala wa abira obero mwitotia. Abira mnamu. Ba abira musanju. Martha, how are you? Ndabira mwami Martha Chibanda. Ndabira mwami Seba Gala. Mutumideko nyo. Ali UK, si London. Ali UK na esimanyi UK waje bali na empulira bagamba bali mchalo kati simanyi London ni mu UK so ah onati akaye bali UK bali London wa ne mugate bali mu London bali UK na esimanyi wa bali Manchester ebaso nina sister ange Dora ali Manchester nina muganda wange Alan ni Ronald naye ali Manchester kakati Mbayaga lo mkone kona ye. Nedda. Voice, yeah.
mwenda mukaga, munana mwenda. Nono mwana utamujia. Sheki mifanya kazi. Utamujia honga kucha. Na mwana anga kuata mixa ya bosa. Umwana anigechu umachini. Wajia kubawa. It will end in tears. It won't. It will end in tears for him. Video. Eh. Chris Evans. Utago. Okay. Yakubye tune ne John Black ya amanyi. Oli omwana Lutalo. Lutalo John Black Chris Evans Waiki Benda. Baine tune je bachiwanisa oba Spice Diana wala waguru nyo. Nyo. Neba naye Museveni agenda kuogera encha. Batugami agenda kugula wa mabala. Amanyi. Neye nze ngenda nze bagulira wa mabala. Ngenda kufuna ngenda kubookinga kana akabala akali opposite governor. Okamani, yako gurida waka fariso. Ngabafu nao, baba antika muka wakawe nebaka. Ngaswami rao, governor. With respect to His Excellency, the President of the Republic of Uganda. Sicha asubira anything mo speeches. Sicha getting excited. Kwe gamba, I'm numb. Emara kugwa. Musebe nasuburo kujana yegeri risawa namba. Nata yogera kundungu, nata yogera kukovid, nata yogera bidala. Ebibye. Anti yekati ya nyuza. His, alina gemu ye, etatulie, dimuliwa no linga ya seba gara. Frank, yakuwa zi t-shirt za Baboni Forest. Omwana yo, owaye, oyobamuwa t-shirt za Baboni Forest nga munana. Bamuwemu nji atajamu. Doza jire misana na ajambara. Daniel Bisase Bana. Ne, why? Abaye magaredi and wizo na echiri yao ndukuongereza olowulireko echiri yao merere chukolanga ni fumini mu inyuma okolengole nangi yetaliza fune undi ulikuguba ne chisibo chimale bako wa hawalo agamba kasuko YouTube. I'm subscribing and Kasuku Live. Thank you very much. It means a lot. Muzei kato angambie. Together funa yo buli week ino zoroku nandu kue. Njagulumpa. Akamisi jinsabu kante. Nkatuse nange kusos.
This is not a cult. It's not a cult. The cult here, okay, it can be there. Cult here, but I'm not part of that cult. Cult of stupid imbeciles. And a big mega GM. Okuvewa David Lutalo. Mwana Lutalo. Ateka Diego Sede John Black. Bana wakua. Guno mwaka. John Black, Lutalo, Chris Evans. Chris Evans yakubi oru imba banaye. Evans wa amanyi banaye. Whoa. Ewe tewa kuhuli da tori yenu na kujeyo. So, mte wa kuhuli da, tewa kuhuli. Wanaona tewakuulira akaimba katutusiza ikali yekali kali kali katutusiza kudachika asatu mu 5 35 minutes past the hour of 10 talk and talk show tuba tuyingiddewo anziride wano Uncle Eddie Sendi Sendi Kadiwa always looking fine Twitter video je twakoze ne Sendi Sendi abantu bebweru bagambye tobalekanira Sendi yagambye nti out of lukumi kubantu abali ebweru omuntu omu yekka yaine nnyo out of omutwalo kubana ebweru aline nyumba nga yiye kati bagambye nti okiyinza kuba mu UK neni nabe nafunye kuva Belgium Netherlands aine nyumba aline akole ekintu kimu akuwerezeko ku biwandiko ebyaki ebyennyumba bamala gabiwereza bwe batyo ate biri secret nyumba in fact chongera kumunya kwa ile nyumba kan kubulire buli society rinembera yayo wane Uganda okubero omuntu teko kubango line chapa munseza akurakura it doesn't work like that e chapa tachi chama go teri byapa for starters what are you two it is certificate of ownership it is normal omuntu okupangisa nyumba oba olume nyumba ezimuziba za kanso omwami n'omukyala ne bazaala abaana baabwe ne bawangala emyaka 10 mu 10 nga bapangisa it is normal it is okay kati saagala muntu ali bweru atekebwa mbeera nti kinayogedde kwegamba kiri abnormal no it is very fine and you are very okay niyeze kye saagala bantu kwegamba babeera bweru ne balimba abantu abali eno ne babatunzisa obwabwe bagende nti eriggulu ng'embeera sigulu naye sendi toyagala abantu bali bweru abo bakuba nnyo buli kiseerabaagala nnyo naye mukasa tonjasamidaabali genuine baagala abalimba abantu n'ababba abantu sibaagala waliwo agambye wano nti Sendi onoonya ntondo kasajja gwe okyavuga kimu emmotoka sekitegedde bulungi ekirungi ye avuga bbiri okisulamu nogisulamu mwasula Sendi sokobuuze kubasonyeza amannyo mu motokayo abatuwuliriza abalungi ku 90.4 Dembe FM omuziki n'ebikuzimba It's the mighty talk and talk show to Gusoro Nako Warero. Highly sponsored and favored by Hardware World Supermarket Yebi Zimbisibwa. Hardware World, Leronja Garaku Bebaza. Waliwo customer wa momo. Jari mutitifu. Enaku zinoburuwe mmuko mida aba mkuzika. Abantu betema mukweko obero mugamba checha na yenga njagala batu ulizo kubategeza nti Hardware World ye kampuni esinga okora ebizimbisibwa wagamba etunda ebizimbisibwa atenga concrete department yayo ya Hardware World ekora kinawadda njagala okwebaza omwami Mwasa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Weba rekubera ngo kwasa ganyize chini cha concrete section. Bobango yagala okugula ebigoma. Oyagala amatafali aga concrete. Oyagala buno obuli holo. Obubera nga mudamu mweri tuli. Oyagala gali amalamba manene.
sizes enjawulo Hardware World bagalina Hardware World njagalo tegere kitu kimu ndi bali na kware eyabwe to bageragerenya kubana ababera n'entumu y'omusenyu mabali we kubu ne bafuna ekyuma ne banyiganyiga to ne bakubetafali olitwalo lijja ku moto ko liteka wasika tina tu ka ogenda kuzimba ngalili ngango obuji okitegera bulungi Hardware World mixture eri rich etafali okulite mamu tosobola olina kuleta chopping stone yesobola okulisalamu okukola hano lichali ata mule ngoko to Hardware World nice bamita engineer John Merritt one oyo tatawula ngoko ta Hardware World bulije kwata kochika Hardware World njagala kubategeza batuuliriza ndibalina kware eyabwe eri banda wali echagwe okiraba amayinja size chijo ya gara we wanonge mbalala ne da bocha makulu e katosi Noda munda. Ndiyakalo bategeza. Hardware World. Balina ama inja. Agabuli chika. Balina ama nene dala. Agasembayo. Adeba vera na buli gauge. Buli size. Vaku mainja gana agaba chara. Abakuru ababambi. Abali mubirumba. Abakuba ama inja novu yondo. Kati kumachata andika kuba half inch. Obude obuzibira ngiyabade half inch akuba quarter inch kubanga omukono kuba gukoye no genda ku Hardware World gula mayinja nga size joya gala yenyini je bakuwa njagalo kutegeza bali na stone dust eriyo stone dust obulungi bwe stone dust akola chi stone dust osobola mutabula mukola broker era go bateka mu blocks zabwe atabo obozi ne mu pavers ne culverts atene bo bozimba osobola kozza stone dust mu nga mixture ya nomugata msementi stone dust amba nyo Hardware World osora bafuna kunamba chi basangibwa ne mukaraji Hardware World yali ne kizimbe kisingo obunene mukaraji kulwe mukono branch ya fe na mugongo ya pozi ya vao branch ya na mugongo ya vao ne baba tegeza ani ajikwata obubi na ajiria na ajisula te yagwa ya vao ya vao located made mainte ya jirimu ya jiria ejali ku Hardware World ntinda era ebigenda masi bijja kuba bibategeze nenga bobo yagala okwogera ko nabo ku lukomo lw'essimu busobola baku bira ku 772 721 246 0772 721 246 neba za abakozi ba Hardware World aba concrete product section mwenna ogenda kuongera yo silabu wa mwe bale kuberanga mukola bulunji omulimi jamu ogenda kuongera yo silabu Hardware World the discount center omaise ndi buli omulira apika awantu abera ina kyabalawo kali ayinza okuba agenda kuba silabu wa guru ayagala stone dust ayagala bana ba concrete bayogera ko bamugambe okenti omusajja wafana aleta mpola I love giving credit where it's due sinashira na chechibisa ndi bado bagambe kitufu nti buli muntu yena na personal interests ze kati interests zono zikwatagala zono ziwulide ku John Black na David atuteka ka abantu abatamanyi no musajja muri wano reka suko nyabara kozogera bodyo kuyimbalwe erinya ryo kolere de sibanga ko mwano no ri wayi wa wotyo wali wa kawoya wa no ri wa kaduma katoitande kukuru Toka and talk shake to Swako, Coca-Cola, Abaganti, amp your sound, amp your sound, something like, okay. Nenga Abaganti, Benanga, Wifunia, Ice Cold, Coca-Cola, Msana, Guaka, Banangi, Abantu, Abainas, Fridge, Mugena, Crown Japan, Katwe, Crown Japan, Katwe, na Fridge, Zidi, Ezukwasa, Ice, Bakuka, Coca-Cola, Okauri, Renga, Kaka, Momido, Wano. So, Benanga, Wifunia, Coca-Cola, Kwa, Teka, Msente, Wano, Netsoro, Kwe, Langa, Techin, Tuchukwasa, Ganya, Okshua, Dela, Kulevo, Edako. Sajange Jenkins Mukasa na yewa ali wano yes, asembera wano sendi watch the wesiga mamuko boti yes. And watch you demo to yagala ku msajjo no bamulabi simanyi watch banda be banyamba de vans South Africa siduka le South Africa yes ma yes, yes na jira itana nenda sebo eno yajira kunyonyi yoka separate DHL kati kembuza kati yajamba dengo promoting duka le South Africa ngeda just design ngana woyamba de no Mandela This is not Mandela. Kino kitenge. Bitenge. Biri ebyedde bya 75. Oyama de vintage kitenge. Kati wanaona bwenyemba. This is the dollar back 77, 75, 76. Nakakofira. Okay, buza kwa watu laba. Eh, sabatu laba kumukutu kwa fake, kasuku live, neku Dembe FM.
etutu sengabuli jole ero tuli full house vigeri waguru nyo era tukena kwata ku topic abamu genda kulumwa yete etu bamba genda kulumi bwadala lero abamu gure pilitonis manyani edex action mu mirenga buchani omuntu genda kuluma ngorede remedy jeri. Okay, Uncle Kato. Yes, but now abalunyo nya bawira program HT bweno. Banne mbalamu sizako nyo na byona bye mutu sake ngalo no kola sente na buli kintu chonna chimulimu. Mwanjagala munegateko nama muberenga mwazalibwa kunyimirwa. Yes, te mukuzalibwa ngako kulaba naku era bulola bange naku ekusembera jiduke tojikiriza. Oyogeddemu ngalwasa. Lwasa ki? Lwasa mugagawe Masaka. No Rasa yali Japan. Yali Japan msajjo I think. Sikia kola anga gundi. Ibinebi Japan bakuba najja. Atema engine abwe dai bantu bakola dabo. Mulamusiza ko nyo Rasa. Ailaka tukeya yogera kola sente we yagali. Kati koli mu. Asika sagala kukafa na ganja kubanga. Tufana ganya magezi uyo mali na magezi na buli mali no mutwego adesagara onteke aleka suko yagala nyo kumanyira atu yagala onkwato onteke teke ne Rwasa tufana ngasema tufana gana Rwasa businessman zendi artist buli kazanyi kifu tutegeza kifu ekintu eki kifake kazanyi kirizisebo abera ajana comedian abera ani sana comedian na madafta kazanyi kirizabera diku kazanyi kirizisebo is a clown by the way sin clown kwa asagirinya astambul tatrated na bunyanya bwabantu tatwenda ngale mwogera yogera ku buntu bwagala bwogera ko temwogera ku buntu kato enda bwagala OCBS yagera nakolako ne ba moto muzanyo nga ba discard njikira comment ye yagama ndinaye nakute yane rumye muntu kutoka muko zesa bintu bibi byakishiru nyi kamba nyumize kato Mariam abe ne Ashraf bagenda bava mu kibina bakiita Black Pearls omugavendu gwa yali mukama wabo nagende London bwagende London nalabo film bajita Mrs. Doubtfire. Kati bwakoma wano nga ba main actors baba badde bakwatiridde ekintu bavuddemu. Ye nga director omugezi. Nagandu wano kye nnina okukola. Kati kanza nye main character. Atempi tenawo. Abantu aba fans mbalage nti ekintu. Nze nnyini kyo. Kati ng'alina okwambala ekiteeteeyi. Ari ali musajja mumpi watu wa kitema alina entumbwe. Na ye abantu bo bajja abalabi omuzanyo nerabidde erinnya lye yagutuuma. Simayengo. Oba Mayengo. Kati aba ali ku stage atambuza line abantu basirise bonna. Theater yalinga organized nyo very disciplined audience. Batasekawe batasekera. Omusajja yali mu Sinai waggulu n'abuuza n'agana. Na ye bannange. Tozze yo mu bintu ebyo. Kabwo ya tebwe nzira yiki baji. Ebyo kwambala skirt. Bi walicho yagalira dda. Kwambala skirt. Kwambala mskirt. Kuba sigwe mzanyo goka gwensoso kusanya nyamba de skirt. Nazanya ko mzanyo baguita tagali. Nganzanya character bajiita mama kachalo mukazi yakwata anga abasajja. Yarepinga anga abasajja. Vakatuva kuchino gwe kikyo. Ekyo kuba nti abasajja mu rapinga abakazi. Ye mama kachara ye yarepinga anga baki? Basajja. Akati yego naguzanya ne yego nogwa ba moto ekyagunta myamu twayambala obusikati. Kati nali nyamba de. Omukazi nabereye ku mu bugundi. Mu audience nagamba Bananga toba no sente zibakoze bubi nnyo. Kati katolu bwamo babugula bukulinga ngo bwensenene obuteeko kya mugundi.
Atempeo yali yo nyingi era bakazi mba HT abambara bitete mwempeo najiwiranga nge entu sobano mumbakati mumbakati yali kusema nange mfu emnanka nisona ha nempiranga ntende weledwa bwana full bwana vayo amoti na gundi bitama nansanga nzize biyenge yenge napende mama ne mugamba what we are doing is not right. Kwa detu nonya sente. Nyate kino kishushe. Kino kishushe banana. Abantu abakakakaza ko kamfuma. Twali awo side zedda na jera. Kamfuma nefuno mulane na nena amfuma. Kati kabuji bulufunde bulufunde gundi. Ndabulwa nyingira mu nfuma paka banayimira mu makati go muzaito mmanyira. Ne mugamba mugende muli aba mwe. Mufuna discipline era beriza nyo. Kalinda kujja kuzanyira bakuba dalu mufuluma wabwe. Kati ate amboti nabileta mwate drama na gamba agwe nawe kakana. Ani agambi obyambale mbera nti ero kwafwe babonya. Na yen nabulirange ndakanda ninga matika katula babye tukolane ba amoti. Bamanya amoti yajja mwe mpali. Yeah. Amoti akasoro ketaka inamu kubusibo nakalaga. Omwana omutoro oyo omwana omutoro oyo omwana omutoro yajja mwe akasonde kajira bwe katenga mugamba. Lwaki okola ko ntinti njagala balabe kebo. Baya balabe kebo. Engali kakati nanga manawe jam. Nenga nanga ngendo okweyambula bazi. Nenga wane kanzile badi. Nenga audience yeri mukufa bufi. Abantu abaletera babaletera okutambala okusimula amaziga. Era gwe mulundi gwango gwa semba kuzanya na amoti siridira amoti tazanyika na yakole ebintu ebitasoboka watuli basajja bakulu zakati okujja yo musajja mukulu kujanga sinanda oya nyamba de kagundi amoti bulwazi na bwati nga azina nyombo asamule bukwini dansa twali bukwini dansa kubanga chetwali tuzanya kwa kwindani ngati mukama Mukama urakito tuyamba ne tufuna kusente ne tuleko kubera mu bintu byekisirushiri bino byetukula okuswala abana baffe bagenda kutunyumyako tutya ekirungi ebiseera godi zaite zinajja nnyo ate zaiwo tali tezinna bakuwera nga busimu weziri nebino binetu usimanya bino network ebya network bino katibinna bakujja YouTube yes in fact yawo nawira bubi nnyo ne abadobuze ekibuzo kiri Omanya abantu bagenda ne beerabira nti nze ndudde mu katembo ono naye nga nkola ebintu byange ebirala nina ebintu byange byenkola nina bufactory bwange bwenkola nina ebintu byange nina products zange era ngenda kujjako wano oguze ku kasooli kasooli yagudde ebbeeyi ngeri ya Kenya gye bamuzoganya waabina waabisatu naye mpwire ennaku wadde tuba twagala okugula ebiri cheap naye era n'obunga era tebujja kuba bwa bbeeyi kubanga kasooli aba mungi nnyo yayiise naye nga tusaba Katonda ajja kutusasita ayinza tugenda tugulaagula nga tutereka mu store Kati obadde ogamba mbu olina buludizo bazikola bat maize meal biso maize flour bantu bamugulira ddala mukyalawo ye manager mukyala wange atereka sente ye cashier Financial controller. Ne kutivera yimbasa. Aku TV ate mutabaniwo. Conrad. Yachikwasaganya. Wayo ne Collins de jali. Bana ba wayo ne Arnold anatulo kujwana anda mwana woswa. Akati abutu. Bebachikwasaganya. Nze ndi muyingi. Katolo ba makanku bose. Oyokade waswa. Oyina muganda waswa. Waswa yafana. Ate kato. Yafa. Nze kato waswa. Yari akufanana dalanga boli wote. No, they were not identical. They were identical. Made enti denti. In the world, how could they have been to you? To you, abantu babi. Naye ate buzo no, edatori yali muzibu nnyo, nga musinise naye nga yali dangerous, nnyo, very dangerous. Yali n'omutima muzibu nnyo. Naye yali musirifu. Yali musirifu. Was a very quiet lady. Ayo opposite yo. Opposite ya. Naye So madamba den kutegeza nti nchakola era nkola ekirungi nti ndirulake family yange nakopa moldi yabayindi genjagala okutambulirako sagala kutambula
Mwagala kuandika chewa ita mkozi. Mba mpandika. Na ye kintu chafu cha family. Kama ula baba madivani. Nato tuleta kuru gezi gezi. Tuchikola anga family ya fe. Tufuna ba managers ni bakura ni henga bakura ila, ila under our family. Mm. Tuina nevi dala. Tuina ne walaji. Watani se walaji? Comrade, tuwa mfra asi comrade. Comrade walaji wa weekly fuyombi. Kati wawo ba mwitani. Ba mwia na walaji. Ha. Oyoza bakuba todda, oyoza kudda ngu. Bamwe yana siri nyali abajjajja bafu. Bajjajja. Ndanti era bamwe yana nambago. Era be bandosha mukole. Ati kole nguli. Sisobola kola nguli nawe. Kintu omulembe gugwa walaji. Ate katuwa kyonziza mu nguli. Bado yagala muite bamwe yana nguli. Ate ye gundi anatunda ye munnosi. Wow wow wow. Okay, Bamweya na walaji. Anyway, ku 90.4 Dem FM muziki nevi kuzimba. Tugenda genda ko mbulango. Tu katogera ne honorable Katoro Bwama. The aftermath. Akaluluka wedde. Abantu berubaga ne mutulaga embwa. Na ye life ino genda maso. Ne baga tulaga. Baga tulaze. Kadizo kaduve ko mbulango wakabafe. Bwe tukomawo. Tugenda kwa tuingira straight into the action. Yeah, damn it. Okay, abantu abatulabira wano abantu bagamba abantu batandise doseka buli layini gyosula we basi. Aura ako katonde kambulesi. Nenga naye mwebale kubeerako chance no tujibagamba abagenda okulaba this show afterwards inti Lubwama wali mpandise Lubwana. Okay, Katoro Bwama. Sorry. Now ngabe tubagamba you subscribe, thanks for subscribing. Tuino muntu omulala yatuwaddeyo wano sente, by the way, nozo zirabawo katsova tuinawo musanvu mwenkumisatu. Then before tukawo twagala okubategeeza kyekyekyekyekywe subscribe, after subscribing obo sendi njagala onyongerereko eddoboozi ku ky'obulango. Obulango bannaye be bujja, don't skip the ads. Laba obulango obwo kuba obulango kati obulango bwazze bweyongeddeko. Abantu baffe abalungi abalaba Kasuku Live abali ku page eno. One, tubeebaza. What you do. Thank you very much. Two. N'abatuweereza sente beebaza ikake nsusu. Yes. Abaweereza sente. Thank you. Thank you so much. Tulinze mwezi gugweko. Tulabe. Tuzirabeko. Akagambo mbadde sikamanyi bwe bakazza mu Luganda ne mwami Mukasa akampadde. Njakayitani. Njakeyambisa nga asatu mulumu. Naye mbasaba abatuwuliriza. Tukomya akamiro ka sente ku show one. Temuskipinga bulango. Eyo bulango bulabe. Ekituufu kyemukola kituwa sente. Naye obulango obwo bwe mubulaba. Technology alina ekintu gwe bw'okalaba boka playing tufunamu. Ekyomu kimanye tufunamu. Naye okubeera nti mutuyamba okufuna sente, that should not give you the moral authority okutuvuma. No. Ekyo kyonna kigaana. And kye kituvumya. Edda bazadde baffe baatuyigirizanga. Nze ndi old school. Omuntu bw'akuvuma gwe muleke, gwe sigala ng'oli mukakamu. Nedda.
I won't take that lying down. You come for me, I come for you. Omanya dini egamba bwetera. Nti wakukuba kutama lino. Ngo chusu. Nze zija ne take. Bwankuba oluyiku wano. Bwankuba oluyiku wano. Omanya ono akuba kungufu. Ndi wa kungufu. Alina black belt. Alina black belt. Zei kato ate. Njakukuba ebi mwebio. Njakukuba ebi mwebio. Black belt. Zei kato. Kurashidi kamisi. Kurashidi kamisi wakala. Nengweli. Bwilwe samuna mkono. Nchukusua na kuwa. Black belt wa black palzo. Nino yela bintu. Nchunzo mayaba antu. Nero kwa antu mingabo naba afa. Bachirisa, bagali wango. Mwabula. Mzei kato. Mwasajia. Onde kamu mwule siba nange. Kubanga. Mwabula salimu huru yeti wa muku watana. Salimu kari mupira kari wali mupira Salimu negundi bali mu myaka kumpi je jimbo nenchele bana ameka Salimu kasikamusinga kamusinga ko mucheke nchele mujukira ko Salimu yaina mama ne mama achali mama yali mukambo pamukazi yali mukambo mama muchotala ne Jenkins muchotala bwe bulungi Jenkins ewabo ye muddugavu yekka abasigadde bonna yalina kikojjakye ani ono Jenkins yalina kikojjakye kikyutera kuba buli kanaku ntabuka nabula wali wakafaananye kenalabye nga akyali muto nga alina nga 20 ngolaba akakyotala akalungi mayi wali luvuuka luli slender wavu ngolaba akakyotala akalungi naye emirange egyali w'ebiseera ebirungi gwe nasoro banange gundi yali yeyagala Jenkins. Yeah? Mwete mwina che mwe ya gati. Mwe kasuku wa inache ya gati ku Jenkins. Haa. Kasuku saa na discussion group. Kujia kwa kwa chenkula vye kwa mahala gajia kuta kasuku. Kasuku kende za mahala. Kasuku otambulo ekifuba chionda chionda chini ngangechi. Haba fubingo. Na ama gule na otambulo na gazia. Siku gazia. Nano kuna ga anagama nagama. Aga samba musambi. Aga samba kapila. Mwano ye ya gazia. Nee. Nene sendi ye ya kala. Vatu kama ya ina pichi. Gaimi ina ku pride yao. Natoma wako ogela na ye. Mubu senzi. Sendi. Yeah? Ono ye ya gana. Tenga mwana mtu. Sendi ya fuga fuga. Bantu nga ile miaka anga kumiamare. Nga fuga kasaki ya kapula. Nga mkulu weye bossi wali. Kupraidi. Bakia manga. Nga sendi yo kujano mubu zako na akudamu. Obelo funye omukisa. Nga imi lila ku pride what? Na imi lila nga boss na atunula waguru. Na yata kubaka echibachirimba. Sendi te yeya gara nga gobi ntwe vya kisusu. Vya malala. Mwe kwa beni ye gundi. Mza naringa njogera na abantu. Nesibuli omu. But since childhood, I don't like nonsense. Kuva mboto. Ela baga. In fact, Sendi. Diplika ya mtawani wange Conrad. Senditi ya vela kwa mwana mto. Chiringa angazi. Aba debati okumane miaka jijona. Nze, for instance, ngena banyi mizai. Neka to, sendi ya li miaka angemeka. Age is just a number. Mani mama ya fata ambulidi. Kamba jimizai yo chima. Nenga, agena. Kamba jimizai yo chima. Atano. Abula kwa mwaka angagumwebili. Kulila. Kamba gambe yo chitu. When I turn 50, I'm going to make it public. Nkakana. I'm going to make it public and I will make a party for my friends. 90.4 Dembe FM mziki na yukuzimba. 50 people. It's a talk and talk show. 50 people party. Behind the scenes, Mwami Kato, that what we know and know. Okay. Tusokene yuwa day weekend. Toka and talk show. Ekutusubwa kwa sawene yoku bilinayo. Ekutusubwa kwa nafawa Coca-Cola. Test the feeling. Sana munji banaye. Abantu abatunda abaina fridge maduka. Mufune fridge nga zinyogoza. Omwana wanometuwa tulanga ice cold Coca-Cola. Kaine enzikira jeka kirira. Mumumiro. Mumumiro. Etari ya abulijo. Sobera nga wefunila kuka Coca-Cola. Omsana guwaka kusawa satu. Oinzo loza tuwe msawa munana. Nze ngula aliku machanga tumaze okukola ne tulaloka shade ketula kene mawega mparking ya serenene ya NTV omusana nga gwaka omusa era banaye abantu bagenda funa embuto mugunu omusana nyo
Omanyi abantu basula bwerere. Bakuba lwakuba kati kyenyagala okutegeeza tebajja kusobola kuzifuna. Kubanga ekikolwa ekyo abalina okubayambako okutuukiriza ekikolwa ekyo bafuna abaana tebakyayina maanyi. Abasajja? Yee. Lwaki? Kinsi yabakuba COVID yabakoze bubi nnyo baafu bakibi kibi basobola. Tosobola kubaako kintu kyoyinza kukola kujjako ng'oli muzira nnyo mu kiseera kya COVID kino. Bantu bonna bonna baayonooneka. Mukama Katonda yabakuba omuggo tebakyasobola kubaako kibi. Ate abamu n'obulwadde abantu bangi baabufuna naye nga omanyi nti Katonda wano mu Africa ayamba buyambi. Abantu bangi baafuna COVID nina actual omanyi nagendako ku gundi ku. Mbadde ntidde. Wulira. Nagenda koko dwaliro wali. Anadda wuliriza. Nage goli na yenda akamufuna emirundi ngebi. No but send let me tell you. Katika nkunyumize story eno. Nagenda ko kugondi ku life link. Nga ndi mulwadde. Ojukira we nalwalire nnyo. Omusajja nambuza wafuna ko symptom eno neno nga nti ye. Nangamba abantu bangi abazze like with those symptoms. Nga ine kitabo waandika Kati abantu bangi ebyo biseera balwadde ebintu. Nenga abamu baina aftermath symptoms eza COVID. Oshitegeera. Kati forokuba batu nechifananyi. Nti COVID bakuba. Wano mu Uganda balaga nti COVID bakuba. Oino kugwa wansi. Weno bela tocha saa. Ngofana na bulala. Oshitegeera. Kati bobato nagwa kutuka kweyo levo. Olita tegeera nti obadoro adechi. Nenga buli yalwala senyige biseeri. Buli yalwala kuchifuba. Rakuba nti abantu baffe kati abagenda mu ebyobuwangwa biki ate bamuyita balubyamiro baki walengejja era explanation gye baawa nti levels z'amazzi ensi yonna zaali zambuse so effects ezo zizaali zikolaki zizaali ziddako amazzi like water ennyanja lakes biki byayambuka nina gaigwe nasanga ye avugiramu ebyo bintu bya culture biki kati ng'agamba nti season yezo June, May, March amazi gambuka. Naye wanechenja ulo baba jajja bali baba debichi. Amazi ne gambuka nnyo. Eranga agamba abantu bajja kufa bangi. Ate gayi nangamba munsi yonna si wanooka era abantu ne bafa. So ekintu kya COVID oyinza sanganga mu Uganda out of 1 million people. Emitwalo nga kyenda gyafuna COVID. Anti tetuli 1 million. No ngamba just as a sample. Ntibukale ngamba nga nti out of 100 90% bafuna COVID in terms of chifuba abichi kataba nti bategeera nti aftermath yayo buli omukusinzira ku mubiri gwonga boli akuyisa bulala. Abamu bayiwe ebirogologo abalala babera emimiro gikubye bwebityo. So gayi yaliwo nga kati ba doctors abategeera ekintu ekyo batini. Oshitegeera. Atenga emirundi egisinga abantu abasinga bobo wagenda ko mudwaliro ngo oli mulwadde ne bakuwa vitamins manya bali bakujanja ba COVID naye abasawo abamu baagaana okwogera because of ebyo ebiddako nti boogamba nti wano wabaddewo wa COVID kitegeeza buli alimu abamukubye babeera balina omuzingako ola business beggalawo so ye embeera eriwo naye weekend osendi tusokere ku lagu lagu bawe yavuddeyo oba tata woli omwana yavuddeyo naga nti sebo nedda omwana wange tajja kuwa kidini gye munoonya emboozi eyo wagiwulidde ne bawandiikira ne ministry ne mpulira ennaku nga nyingi ku nsonga because omwana babasaze okusavinga maama we abantu bamanyi effect ya maama bobo yagala okutegeera obulungi bwa maama Naye nti kigwa savinga maama we. Abazadde bombi balina oku. Kyobala guya gambye. Bamugambye omwana alina osooka okuweza emyaka 18. Abere ng'ali ejo yeesalirawo. Nga tanagiweze etteeka terimukkiriza abali. Anti eno maama afa. Kati maama waffe. Ali of age consent.
anyway, but then now we live there. I don't know if you can't get the cash from me. I'm going to be a kid. Okay, now then, what are now we did there? But sentence that's got a body by one kid, Ministry of Health. Ba kiri ze wakoreye vifuru bibiri kula Bonita ne Freedom City bafune sente basoro kuwela nti batopinga apu nga benayogera ko nawo gamba nti la Bonita yali ba wadde venue ya bwerere ne Freedom City kati na uri denti ministry ya kiriza challenge yo kaje nnine lyao ah barwa sina jira bako kati banawa ku kiriza kase barwa to na jira ne nze cha cha bakubi bakubakole buko wozu ano ba kiriza nze chenari nsabye rwa bagano kumpuliriza munze njogera bitajja magezi mutse nali nja bakole ka wash e juba wan enimure ngazitambula mukuru se kuba mukuru la gwali na bafani enguru wao ah ah wamono cha gamba bagamba yes. Koti bawe yali nga akolereyo yali mu Sudan yali manyira gu te yali mu Sudan yali akolereyo bukolezi yali mu Sudan yeragu yeragu lagul siri nyali ono mwana lagul nyali ya mulenzi guwana mu Buganda wale wale bamu akole wale wale bamu gundu wale wale deli nyali batu maragu lagul siri ya fe ya ba Sudan era lagu kitegeza munyenye nkambwe kikitegeza norwecho sebu ono kyageza ko kogata abakwate bintu batwale Sudan a Sudan nabo bali mu njala tubayina byakulya tubayina baki bafa basulanga mbwa basulanga kiki oloko batwale ntu babagire gwenna kwali Southern Sudan ojimanyi mukasa tachimanyike echo so wanasoba atukusobana jiki aba Sudan wana aba South batubezezao twali badda masebu eriyo nashwe bajasu ene abantu bagama abo bagama nti abo bebana abali nga mboyinza abakuba kasente bekajja ati baba waddeyo ne bakakuba ne bakalete eh nifigi mane zibabera ko ateza nazo zake ndira America yali abasoza ate mistara kwage nda vira mwao kuvira mwao taina chake na baya ukana baya ukana era kati omuchala ye Evelyn Love ye bana mukaso yogere bitwe byetezese wachi to tuleka ye ataba CBS bo ah nedda mukasa no please mukasa sebo nambu za kumanya ngo mami mukasa wabula jeke lizo manyira mukaso manyira ato omuntu mabuza omusiri yatabere eyo nayo bacha wabaya ukana kola bo banange banange badensaba sebo yoko genda kwigairide ta eyogeze below the belt Ata njogedda chireke sirina CBS badeki aha bana mukasa wamatu aulira ko lugambo nedda kola yo yalinga kwana lagu ngangala gwaba ino muwa mu moto kanavuga mu babaya mukwana waulira ko rumeyo kati ndi ulide wano ne ba ukana oyo byabadaleta kale babaya ukana katibwaleta katibwaleta tago bidira muji aha wacho tuwastole atengo jisi Mbuzi za sema. Anze mbade mbuzi. Adi baga na kubaru yimba ruweke mbade mbuzi. Wancho yoke ndetu. Tuyimba wewe baga kwa mchita ndeko nyama. Ntia sibi yeso kubaru yimba ruweke. Kati atewe tunayogera omuntu eri nyarini. Tunawa tutia. Toko la chedwe to kazuku. Licha liwa. Aba tuuliriza na ruwe. Ole mwa. Now. Yo bano bano. Ngaba tuitamu vivade. Ngaba tuitamu vivade ya muwiki. Njagalo kweba mwana mwala mamita Ram Cook. Kwali atubuliriza bulungi nyo. Abera yidira kyo. Ramula, Ramula. Omumanyi? Ram kuku tomumanyi. Tamumanyi muleke. Mugedira nkoko. Ye Ram kuku. Ye Ram kuku na ye. Ama Ram kuku we bali banga kuulio uliriza. Ne ye sendi kastoisiza. Bale waluwa mwami Cairo, Cairo mujukira wa Mambo restaurant. Ali Saudi Arabia angambye. Ango kasuku leero mbaswami de ku YouTube wano kwendi. Mucha nemi okufuna ku app. Bana tulina yo TV app. Kwetuli. Oja kutusanga ko. But I follow everything you post. Greetings to Uncle Eddie and Mukasa. We miss you. Kairo. Era agambye nze wendi paka we mumalira na ye katanzi sense. Kairo. Pirao mfuna walogwe bateka wa mita Ibra. Nakwata na connecting eno. Na ye. Kamu abada maka ande tena wali ne mirundi gatukola olusekerwa mu bumusimba mu buntu anko kato
Ango kato. Kasuku alina brother wako la mustira ntio. Yavayo. Bamutabura. Yavayo. Ile hali nayo contact. Kati ango kato ngenda kubira omwana wa mambo ibura kati aliko. Ngaluli flex. Agenda kuletira ku rusania wano turuhi wano. Olulabeko. Bweruba rujana nudandi ya kukasumi. Ngaluwe taruno nye wa ifei. Okay. Aunga tufu dewo. Another big story that happened this week. Mutani wa bebe kuruba hako mao. Of course, discussion bebe na wawo. It was so unfortunate. Baso kane barumbo mwana. Te bakola bibu. Sima ya. Te yazanya kumupida. Te yakola bino bichi. Really, nendo ozanti. You may have issues with Katoro Bwama. But I don't understand why you involve his underage child. Now, bebe kuru na vayo na postinga. Nga gamba abana webagi nda bali abana msambu. Kubagi ndo kurepresentinga Uganda ku under 20. Africa Cup of Nations. Bavayo wa COVID. Baga ganyo bawe vivuzo. Kubagi msinia fo. Nkati nga bebe kuru agamba wandi bade wa arrangement. Ewa sobo ziso kubawe vivuzo. Ilana na yu ministry nge gamba. Actually UNEB. Bade baga ntitibadi aweya, but they are going to look into the matter week, you know, and the chances are high wagena kuwa wawe bibuzebio. So I think that closes the discussion. Wayo nechilala, kembade chizibu kiafu kitufuni. Wachi mwagala nyo kuroza antipulichinti, kinawe la ku WhatsApp, wa ku Facebook, orina posting, amu ino chidamu. Hanti ya wera posting defe kuchidamu. Uchifuna mochi. Echiri nonsense kwa kati ingecho. Waki. Kati echo chiri nonsense kwa chitia. Hanti kukabu. Uriyo mwana uri ali under age. Na hati bana abawagizi benyimba. Echifo chyo kutegera uri buafana mwana we. Hati mafuma mfumo mwana. Echo kuba. You just shut up. But shutting up their mandibles, no tambra, no get a mask. The chocolate and badena, Sajawang, one bebe bantan, Kusonge, Bebo Mano Yafunoka de Kumina Buna. Inquire ya fee, Domeneca Kuta, Yayana Zoo. Munku will seke, Yena Kubakachi Tundu, and the Jetu Gabane. Domeneca Mano could dig them sent and Ninji with the Yonga Moto. Motoreco, Agadam, good day, Chukumi Quata, and the Bayas Award. Zino to get off favors that Debo Man to get a muk baru sick. Kwera fetu wale tumuteka motuka watuzi. Mchitufu. Hei, katukena mbolu seke makabu. So, situation ina yo, neja, neve ilao, we hope and pray, ebibuza abana wababibawa, because, well, they were representing the country, mpudi Devin Tubinji, na wene Audrey Niawandi, sembo, na yeye atubida kwa situation ingeyo, na yena choosing ebibuzo over, you know, but you see, abana nitevage nze, ngaba yi mbinti, baba bookings. Bagende bayimbe bagenze kola sente bali ku state duty ekintu che bakoze government yani spendize million dola munana ezimu ne bazilya no zilya nga batu alobulango ku CNN ne coverage ya de ya bwerere and actually chena dendo woza echo choyogedde Jenkins na bade nchigamba Kampala haya abana abasa bangumpiro kube bikonde batu sanga mu kibine ekiddako nga te batu nti byali bya chinana na chenda bano bakambu Kubanga walio haba kuwa maxi. Baga nti wasamba nyo mpira. Baga mtu waita nyo mathematics, waita nyo English, waita nyo kiaa. Uchitegira. Jino, chiri adisho. Nema nyinti government. Naeka ni habana angabano. Haba representing. Ngabe bawa haba wala ka 1.5 kari. Nina uwa soroba wa yo 50. Uwa kurepresentinga guango. Jamu ibu zongo kula bia out of 50. Orede winaka 50 ko. Wanova kuwa kule out of 50. 50 nene sebo. Yoi pass back. Kani wakwa 50 nebo otatule, chitegezo dae kuti. Mwema isi. Mwema isi wa tuluoza. Wena itide kugundi. Kati ngaba kata solo kena kubachanga ya Dr. Katoro Bwama. Ngafunye honorary degree. Mwema, elaba aji, manjirina. Hei. Yakuwa sagala kuka. Oina ya aji. Kwa watu kuite Dr. Katoro. Hei, njirina. Yari mu discipline. Seja kufitina jemuli na. Naba tulaba, naba tuliza fitina jemuli. Atende, mumfiti norede ndi akita. Atende kekwa wa doktor, munde muzi tebusu. Nesa ngoma walika msewa teka doktor, toma hitu walio genda kubori yomu fuwene. Ani yaku gambi, bariba nonda basoma, bariba nonda banyuba anjaga. Hali asingo kunya smoke, hali asingo kumba, hali asingo kumba kastimu. Awabiwa kubabusimu bariba tia. Bewa nonda munu. Okay. Then away from that, Chicheche, you were there weekend, no? To have a day, you a promoter. Hey, a promoter. We're talking about standing it out. But who's a guru? Hey, we're talking about a Katibari guru. What about you? I take a room out somewhere.
Bagenze kulaba genosale. Bagenze kulaba genosale kukukumba. Yaba ise. Ato inzo kena yunga taku ise. Eh, siya. Minuni minji bagenze ngati baba ise. Twakola yo ka show, kari ku YouTube kuno. Osoro kano onyako, title yako kanjikuwe wano. Twa sendi gwena chaziza. Emu kwe twa yogerako agama. Salim Saleh must stop misusing our money. Must stop playing with our money. Na sendi agamba. Maybe you can re-echo those words you said again. Chisoka. Ba promoter azaba. Eyo press conference ya jo. Augaba de Marian Simbi. That was an act. Bale soli omwana omutu omunene. Owechi walata ya niyo yu? Kapele ni yefule chitagasa. Na wende chitagasa. Katate yefule ati. Wende kapele nyini chitagasa. Naze kankubuli. Fetu yina enaku. Habari mbubi intubini. Kale no mbiranga mukola. Mukola neba kapele. Ndiyawe mtu mbaba gaba artisti bajenga neba kapele na bonga bavayo. I'm not going to be able to do it. Sende za promoters zata ni kukogeru wako. Nga Museveni ya kasinya kuchoku galao. Meeting ya tulao kukatikati. Ilane tujikuba wano. Netugama antipa na itetuna manyana corona jana atutuwala. Neema mwatu deda. Mwata nsofurumia budget. Kwa at the time, corona awamba ite wama ina mmoma ya ngatunyumi yako mnyumie. Nenga bo meeting za atu deda. Baga mbabaga na pasa sura. Nesente zizali za promoter as such. Chiche cha forcing government. Okuja okulaba ba abitex ba ani ba anti kati anti abana abo bali basaze ngabali eri munupu bavuma government yokamala government inga babajjo government inga ino silence inga kubavubuka bano baleme kwegatta kubali kubera bangamba ba promoter ababamu okutisa kwabwe bagamba anti fetugenda genda munupu tugenda wagira people power ngaboche bogera kati ndowoza okwebava Oba sare na aba yita ne ba connectinga na esi chitegira. Kati ne ba genda. Na problem jeni na already I'm against that money because it is sent is really excessive. Neda katika kasuku. Leka kufuna fitina. Asifunya fitina. Obaliru hachi chengugamba. Buli muntu yenayena gola ba. Nga agezako kujia sente mu government. Mule kazi jaya zidiye. Kubanga. Nawe gwazikani na nyona ito jazifuna. Si jazifuna chito. Kati ule kaba ntuba miyaba. Kato, ayo mentalite yembi. Mianuni. Rwati uliriza. Keri nationalistic. Keri nationalistic. Kubanga, mbebabe langa wali ya maruwa ilo mutari dagara. Te wabe la wansonga, nze siganje kubawa senti. Baba ni ya batu ya wansonga. Kuweze mkusoka na lisa agara wazibawi. Kubaba jia. Tutarika mtani si COVID, tetuma njage na tusula. Mbola gama tibaba firidua. Katibetu vao. Already they are saying omuntu omukato agamambu ye ategeke ekivulo kya milioni lukaga aleko yo mutono oshegera owe kororo yakala 1.2 billion kati 1.2 billion nze sengalo bavayo na atukani nateka milioni zange kale ekinene nyo kato stretching nateka milioni zange bisatu it is understandable bakwata ko ekikumi kye yali atadde mo ba anche gamba na ye kati already sente bazi inflating oshegera chegama Ezo sente, oruko bagano kwa 1.2 billion. Ezo sente za fesenga wa muwake bisatu. Oruenda tuso olu duku wata. Neruba ako weruzimba kakiru sente afo. Echo mechitu na joshi ansesa. Ogano sango mtu atakura nenga. Gantine sente tutadenyo sente za fomikitu china. Tanaba, tasenya. Promoter. Abatu uliriza. Ariyo yo mkusilamu. Fesende za futu zitadenyo mchini. Nineki uchenja garo kugira. Oshagira. Kati, so eno kati ni edi. So, kati the challenge yang edi emu. It is coming to a year. People are meeting Genosalim Sare. Every time they meet, tuwaba dekone Sare, Sare ya gambie buati. Tewali chikutuka. Kati abantu sawe na bali mu aftermath baona ebiwundu neo chaona biwundu sanete zira bika ate waluwa ababanjo lukaga
olutali nayo senga sente bali bagala zibawa senga bazibawa ekyo nekiva mu dilo netugenda ku kirala kimu ibiri tuli wa genosari tu kati kwe kubuzo ono nti genosari ya kolanga ni buli kiseera genosari operation wealth creation operation e gabo obugaga atene ekira but away from that ekatao deni awo kitegera aba nanyini away from that in the next kale senga buli aina bajjaja bambone batata bamebagano gendo kube mundu eruweru basigala mu corporate gabo ah walwo na abakubanga naduli na yesi basanyo atata itaina sente emoto kajavuga gwe jovuga to kangawo kasuku oba naduli bakaba konena oba ina sente wali afunye ko kawumbi sikafunangako kama ina kawandika oma emaina bakawandika ne 10 echawa msichukwata ngako echa government echicho chwa lyo chikwata ngako echa ngange 10 echawa mchange sichukwata ngako ne gatune kwata ko nyoka shuku ogenda kumpa echi 10 echawa agenda kuwo mulimu okore ofune mu uweza kawu uweza kawu ibukore miaka 5 eranga toziweza kawubi katoka weze ango katusivo yakala koere miaka 5 yokengwa de kawumi okay say nigena mas wado submitting nina chenja galo kugira chiriwe chiti ekisoka abantu abali iyo ekirunju mena muulili banji muulili za abali mu industry One, move ku sente z'obwerere. Mu concentrating, obwongo bumutekamu okuzannya embadi mu buteeke ku sente. Kukukola ku mirimu emirala. Ekyokubiri, ba promoter, mukoze kinene nnyo okulemesa abantu abasaba sente genuinely nga baali bategese ebivulu nga baladde mu sente zaabwe. Omuntu ategeka ekivulu kye. Yali ategese nalaga nali pansiza gundi receipt najireta negundi nsasudde venue sente bweziti nali nsasudde kubulango sente bweziti receipt zonna zizino total sente meka milioni ana nga it is realistic it is understandable nga the mathematics adds up uli promote omunavayo najja nakola file ye chichupuli nagamba nti abanja lunana abanja lukaga abanja bisatu abasajja bamala okubaleegeeyo batwala nti bano abasaba sente ziri genuine bali fake nsaba alina obuyinza alina okutukwa genosale oba okwa president Museveni nza mpite ntunule mu fairo go qualifying expenses ezo omuntu noteeka mu fairo ndi mu Kampala wali ogenda kutimba mubana enkumi tano. Oyo njagala mukwate katunda zibane nampa kubuyinza. Oyo mukwate. Na mugamba nti ndaga ogenda okuteeka bana bikumi ebi. Bitano. Sinkumi tano. Bitano. Mkwata boda. Ne helmet. Na hene mukwata. Ne mkatika tutandike. Tutambule. Gondage ntiawo ngo funa chi spray cho buli wagira ngo siga ntiawo kadamu nakubalira ebifo omanyi abatuuliriza abantu bagira nebogera ebintu ngabaloza mboba gezi neje bamanyi tyo msaja mita Bob Marley yagamba you can fool some people sometime but you can't fool all the people all the time okay omuntu agenda nagamba ndi bana bit 15 atane ekyo kubira abatuuliriza ndagala kino nacho mukimanyi abantu abagenda okusaba sente naba ADs ba government abakola n'abakulu abo mukama abalaba ekigendererwa kyamwe kyakulya sente sendi mukole gi kamaleyo kamaleyo bano balina kye batya ku mukama nawe fulira kamaleyo kubanza bali disino bora mika denseri wano rwaki be mugenda in the corridors of power temusaba kutandongo tebangala bajite yo ku mirimu jabwe tebangala bajite mwangala sente zabwe oli alaga mbinali tegese na fira milioni lukaga omuntu agamba milioni lukaga njagala atulage ko ku kivuru kye yakola nakwata milioni bibiri 200 ndi zizino proof yino eyalali natwa ne tax returns ezoku sente ngatetuna genda ku tax returns ati sike kama kiraga ngatetuna genda wawo ulira ngatetuna bana genda awo
okiraba. So musabe ndongo kugulwawo era kati bano bakina simanya buli muntu yenaye nali mu bintu ebyo gwe oli enagadi agenda kola genosale lwaki omusaba seru lwaki omusaba kutamuli mugu kyoba anyaga nyo mwana ngo wena guluya bivudem tabirimu wena guluya okusenyenge yani oli abera ku fence yabivudem Ugoni Luanga. Luanga ya bifudem. Douglas ya bitade. Kwa mulaba yo, tate kayuna face. Fairo ya jijeyo. Simagi mfairo bilijono, ewa nondeba kuface taba. Fairo ya jijeyo. Kwa nulia reata ambrila kuori mkuba. Omanyi sendi. Oyo gayo, ya reata geke kororo. Gundi ya nyoyo, chopa. Dala. Kwa kamba, yote mtu bedeba amazima banayi. Mulema kufiriza bantu balaraba namwe. Abana bato wasa sule misoro. Ogabo jato saba 1 billion. Chiche waliote gesi, echa 500 million, nozi kuata boat, mukashi. Mm. Mwateke kaa frigo walimu parking ya uma, miaka satu mwena. Mwateke baba sasura lwakuba bate gekevi dongo. No. Baba sasura lwakuba, bari bate gesi. Te baba sasura lwabi dongo. Baba sasura lwabi. Baba sasura lwakuba bagala baka kanya, bari mekude yukuba uganida ku Facebook. Cheki masasuza, bali bagenda munupu yawe, bali munupu ne bavaye bagenda ho waya ka sente, bavaye bakakanye. Abamu kubakayanira sente. Mm. Tebali na web na Facebook pages. Ate bagatyo kati baje kati. Ono mchali wangali yangu zensingo singo. Mm. Yani oli Emma Kienje. Mm. Aina Facebook Emma page. Serugoya Emma Serugoya ali atu nensingo. Wali kulabera yangu zange singo singo. S1 S2 nzenge kokonjili yako bulago. Buli lwenje amabweni. Nazyo rusingo. Ema siye mwana wagundi ono wono musaje yali omuyimbi ah. Atine yomu muganyo mwana agenda agamba mwana wa gasega mwenge lwaki ebye futi nabantu okubera batata baba oluga ko bwe ngenda mukubira nchimubuzo mwana wa sega mwenge bitu sari sura kubimbo wali echume chali chuje ngoko chali akolako chali kulabera ba. Ngabera mbaye eri mukona. Mukona bweti. Ngabwemba. Guy wa fan factory we yavugeranga special. Egundi Dickson zizinga. Era chavuga. Era wachavugirawo. Ngera wali kageta akaita bara mu yateka kadipo ka mafutawo. Kaka soda. Soda ye. Nekaingira mu National Theatre. Bova no maro kuli okurako. Olya olusingo singo aronoita mu kageti no dali mu National Theatre mu jam session. Wa mwali ku flati. Hey, what are you doing? I'm not going to be able to get a cross kid fox. What are you doing? I'm not going to be able to get a cross kid fox. I'm not going to be able to get a cross kid fox. I'm not going to be able to get a cross kid fox. I'm not going to be able to get He's not meant for that. Eh nayo mwana oyo naye abana bali de sente banaye olunana olukumi emeka bilioni ate baje beba wandika eh ndiru yabo yali politiko nze baje yanga ndi katika nkuteke ku list na mazo kuefulo ku mtawa handi zinagama natege ka kupapazi ne yebu yuko ne uwande uwane nteka yo gundi zange milioni 12 ze wasaba mm ero inayo fayo inayo fayo ne bosko lwa mayaji kutte. Ila bwe ndaba wano esendinga agamba tebageza kumchira bibi ngomenye chimpuri la sendinga atumenye mutima tufuna fayo za fi nina abantu bandi bende manya bali nayo fi manya chari to abenda echare to bende echare to bende neketi inda abadi. Nego wala wa interview ya gondi ya Meghan Markle ne Prince Harry. Sasa bila jira bandaba kuka clip kati ya chika. Oina DSTV ya uo. Mm. Bagena jida mwere ilo saa kumi nemi. Wali ya mbata na DSTV? Iji ya bali ya bali ku God TV. Mbata na DSTV. Gwende God TV toji ino inachi. Oliku free to air. Iwachimara. I'm happy for you. But in the future,
wasasura rumu kumina mnana algo noteka waya wagula smart TV inayo chiteka kwa antena to chiteka kwa antena nina kwa na yes then sento lina mtu wagula smart TV sente ziba niye mwensi lisani mwefura ngambu mbembera ambi na yate mnango jugula rumu kama wakota milioni zo mukaga na ugula rumu nochi DSTV yo sasura vuli kasele inandina ya wafo mukaga na DSTV ya amanyi inache yongela kuchinene nyo kati ori yali dea kasende ka GNL na ya ndibu wibuli ndachika uwa inteke yo kati linda kaka la mkabweyo nabajita talk and talk it is a talk show linda kukatini Ndaka umuza nya Dembe FM Kayimba wikaba Katikuwa jene Tukajayo Netuka samula Samula Mituwa lo nena So Dembe ya Mituwa lechi Jaya mwa Fuki de tabu Mituwa lo kubati Inda so jetu fili Barabasa jaba jiba demu kufanga Nekati ora we fila Evyo katowe ya gama Wali wali yao kamilioni ya jana sende ku CBS Ade chitu chadamo labi kanga we bachetaga munga kasiba wagama simanche tugenda negundi chobola jaganye bitushaka yagulanga slot zonna za bad music nembaga abasiba yugenda muneme kugama nti kimeto kalina bebera wano mukube na music wafe mukube nti afa tukuba baba tabata andikale rutaya ba injana dako guni na dako guni na dako ono ono yagano gagawala Chris Ruge E bangambye wano omwana wala go next month aweze emyaka 18 kati awe mama we kidini I know kuba consent by lo kwa complication ezija in case of yacho kandi singa mu mtu mara okufuna kidini machinga nawe chitofu pozi nawe wali wa kidini aa zinali wa mitima zimbadde ne bintu bingi Mutima abi wo butagu Wabula anko kato oja kunzita lumu Buli chivu chikulumyeko kati ngaboroza nti abajjo kuntisa tisa bantise tisa batulebe ndwadde zampa ko ni abantu Nekati waonera ddala Sate nawo nyi sine bakuona bulumu Jena China yo operation Ate roddayo Tuchilaba Akasente sikanji yako Ntisi ya kanji Nekajikajikajia kupera huu. Njakafu. Kugelega tu. Tusabide mkwano guwako mewo. Ani. Kadaga. Ya, kumenene ya bata kumie huu. Pintu ntwebea, ninavi inje biso kumpe milioni. Ata anameka. Ku 90.4 Dembe FM mziki. Nevi kuzimba. Talk and talk show. Tuchagende ya dada maso. So, Ensonga ya promoto juu nzika, I think, gwechukwa atako yena, bemba mwa kubawa sente, mbawe sente, chochive mudiro, tugende kuchidako. Mbama loba wa sente, batu gule. Ya. Chigwe. President agenda kuogela kere guange ncha. Neto tusubida. Nchajia kutugula. Tabate. Tuakola mistake. Mistake je tuakola. Tuakola mokutege ilanti, mseve na jia kudamwela wangule. Netuwe yuweri fena. Maino kwe balancing. Maino kwe balancing. Neno wali ya bari ya. Nanti kumukamu kujako Edison. Bamugwanya. Fezi Edison. Bakusasira. Abari ya nusayidi. Mbibi ayi. Abasinga bonna babu kani bagende. Itabashukutututereze. Nibera bila nti ensi. Egena kutufu kile tabu. Katuli kumavivi te wali hatu yamba. Chovola banzi naba ati student pita. Choko tereze mchiri honari. Sebo siri na wenari. Haa, nanti wa yugi nangapuru unji. Nengo mkulu nga tomufuma. Mufuku wa kufuma kwa kufuma kwa kumusebe ni kuprogramu eto. Atidu wa chimba mufuma. Wa yugi lako ngo olaganti. Obu inzo obudida kwa bugenda kube la saidi yeri. Banabari bagendo kuambari nguli. Abasika za kasengenge kumutuke. Edi ya tuwa prediction ye. Mesu wa kasengenge. Niba kitoro zao. Niba kituli yambari nguli. Nga kasengenge kutunu. Nila kasengenge kutunu. Nena wali saidi ye. Wali more position. Ande si saidi gire. Yeri kauti. Saidi gire mu kauti. Kauti ye vela mwema. Tayo gero wako. Mwema gero wako. Mwema kufube mituwa nunga mnaana jaba. Unarebo katu.
katika tusoke tu tudeko mchitu chino wetu. Yeah. Urosendi yo chikutemu. Achinyweze za. Leta manchi jamuto kako. We Simba wo, Lubaga South. Unfortunately, nota wangu. Nakubira Conrad esimu ne mubuza kiri kiti ya. What next? What next? After all that big money, status, the privileges, and then you are back to. Kati na sendi jaga. Sangala ganti back to the street. Sendi jaga la nkuburi. Fena fena tu ingira mparlamenti. Nete tu enka na buzito. Chitufu. Okay. What you the MP go many manerenda? Atena ya akola nyo. Joseph, akola nyo. Ah, ni radio kupa. Ah, radio kupa shio. Oh, biwa ngeno. Radio kupa. Karate Academy. Okay. Kakati. Okuze. Mukuru. Necha akula bulungi. Nezili tuwa ula tuwa somanga na hii. Uzi tuwa wa soma na yao. Ima kerele. Nenga ye machuwa enda. So, tazina yezayo mbana soma na hao. Ntikuwe nkana. Nenga kaila kwa eto tuwa zile ulu mkulu. Mbakuwa chota wa tumakuwa. Eyo line tujikoye. Tujikula. Kakati mwami Edi, chenja kalo kutekeza. What next honor? Nze, nagena mparlamenti nga nina networking. Mpichitifu. Ebi mtu yemi uko bina ganyuluwa mparlamenti. Kwe kunetworkinga abantu abafuge gwanga lino. Abantu abasalirawo enseno, abantu abasalirawo amakampuni, abantu abasalirawo zi ministry, abantu abasalirawo ki. Kati kye ky'obugagga kye nafuluma nakyo. Era amaaso gateeke ku lutimbe. Era abantu abalowooza nti katolwama ajja kugenda adaagane, tikisoboka. Tikisoboka, nja kubeera bulungi. Ekirungi nti na when I get on parliament, in any kind of gender kuma. They just solida. They just solida. Jebari banji, no? Banji. Nakume mikwano bakasuku. Kati already ndi wano, ndi neba edi. Ndi na mwe. You are man yourself. Nyo wakati tumanyi weziri. Tumanyi weziri. Na enze, kati wenzija nenjo gana na mwe. Wenzija nenjo gana na mwe. Atenze mfuna opportunity endala to make money no kubela obulamu bulungi. Norwecho, obulamu wange tebugenda kuchuka. In fact, chenazude, I'm going to be more popular than member them parliament. What is that one thing you're going to miss most about being in friends? Mikuano janga wa them parliament. You look missing. Now I see Baba Kuba. Mwanga bona bona ba fruma. Now Honorable Muhammad Nseruku. Moses Kasivante. Muhammad Nseleko, Kasivante, Mubaraka Munyagwa, Senyonga. Awo na mwafuruma na wu. Ya wu na tuwafuruma na wu. Senyonga wa mkono ba mkuba. Ba mkuba. Chibule. Chibule si mkwano guangu nyo. Bade nyo. Kati abo. Mwamerika. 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 Tugenda Canada, America, Norway. Na bitu. Sendi. Na kugamba, oba katoa kutuwa kawira. Timu kama katonda ya antonda wa. Tato mze, mkuze na abu ndaba. Ochimanyi bulungi nyonzi. Tinarimu buraka paru, nga sina wadene nusu, nga sina chintu chonda. Kutumu ya manda wali kujukila kwa chedika. Netuleta umaru katumba, nze na awi. Ato ya tunda manda kwa umaru. Promoti nga umaru katumba, na yu tunda manda mkulo nunga buwagami. Nze katonda ya antonda buwati. Watundi na dara manda. Sirimba. Kato mukugu mukuba endebe. Ajikuba ino wansi chikonde. Nefune tutumba buwe. Nefune tutumba. Kati, mugenda mwa amanda. Amanda mugenda mukota. Kakati ensonge yo. Echilala nkoze partnership na mantu. Nwa musaji yon Danijo. Simaye Danijo. Iwa mu Nigeria. Tuine chini chetu kuwata gana na chiyo ne tourism. Chasente no nyingi. Ila edi wali batu wandi mbade kumpi. Chasente mpiti. Agena kuwandi kamizanyo. Promoting ya guanga. Okumpi. Mutu ndoa waluwa kuwa wapangi se nyumba. Funa wu kumpo emabe gawo. Obaji ya kuzizo. Obaji ya pangi se kuzizo. Raka frati yange tena. Raka da inawe nyumba ya pangi se narumonye. Uinzo gena mweyo. Waba wala, tajia kusobola kumbe la kumpi nyo. Iye. Kaka. Lewa nangu wabara. Kakati, songe yo. Zemu kama yanko labu antu, wemiva mchintu. Anzijamu,
nansi jamu nenchigala nabadde bakiwagira bonane embagalira nengenda kuchana gulechira kati agenda kugula ebidala naye kati asaje bawagambo kuba akarulu baleta akakakero bakaduka munga bujana akaka sigo wakaleta ate mugaga aleta akakakero aya mukato kalete bwa omuntu ali obubye nnyo nga abadde surviving la kwako kwecho naye akati nza ina sente in fact katabe bafuluma akati akakakero kubanga abantu abasabiriza nnyo wafata charabi kana kulabe kana chasitajjana kusobola Tachajia. Tasobola kubera yo. Atambula chilo sawa mwe nechitundu ye chilo. Kwa hati yo kubusaba. Asambula sawa nyambo. Mwurabe yo mukabawo. Weyo javera. Nemu bonga. Ato kubonga kucha. Luwa wansi nyo nanti. Mwumayikati. Waluwa abantu besisobola kubonga na bo. Nga. No kumpinyira bajja kumpinyirira sisobola tabalwa abantu abewala bana sine muntu wabulijjo kasuku okubera nembera nawe wano netubelanga oli mukwano gwange sine wabulijjo sibi sibi era abantu njagala ekyo bakitegera ate abantu bagenda ne bakinyigiramu nze nkoledde emyaka 35 ngandi ku stage 35 years ngandi ku stage sente bwezijja bwezimpitamu bwenzifuna bwezigenda zino bwezijja bwezigenda bwezinjinja nye bwezigenda nze nakolako nono sendi nampa sente mpitirivu ngali mu Airtel mpitirivu ono yali mu BAT bwezimu sente abantu ze bakyasinze okufuna nga bawandise buwandisi bizannyo ono Jenkins milioni nga 2 mwaka Jenkins yabawagira nnyo bwacho Jenkins yali wamanyi nga yatu yasalabo yatu signingira sente mwali wali ntegerera bali na Luganda Rugamba ate nda muno ne mufuna kakati nda muno mufuna yafuna marketing company ye GI Sorola kati jendimu jendimu ngenda ne mpanga ne signinga atakati sinza ina TV ne signinga atoke na kufesa ngenda kufa sente ngenda kufuna oyokada kucha TV yo TV echali yo urunji nyo abantu bali baga anti wajitunda ne abananga abanaku Ngabaga abafu nokutukoera stories. Ati omwafu agenda abera wataina sente. Atenga mwafu nyo. Na alutani koga. TV yakateye. Ndoza katibu yafu dayo. Yajitunze. Na kube kifananye kiki. Batugambi ya Focus Success TV. Success indala nze yange B24 television. License jenina. Ezo ziri ku testing. Onalepo kato. Njagala nyonze buli ekibaawo. Okubaako omuntu akiyigirako so that encha olitakola nsobi emu ng'ate waaliwo we yandibadde ayigira nfuna kye ngamba what could have caused your failure to go back to parliament Eddie waliwo kye bayita stupid political wave buli myaka ejja SPW ase nawe je wajiramu anza ate yaite naba kutuka yajja yo wave ya FDC yakulete yo ate nali wave mwali mweno mu opposition nenda sali FDC yakati ateno yabaddeko different kuchintu echaliwo nibo wali badde ne billion nebo wali badenga wayogera nyo mu parliament ne bati tiyali ko max zetu government zino zetu gendo kuita ko kulonda story yatandika mabega ogise stupid political wave SPD yes kakati eyo ejja lwa busungu abantu basungu wala ne bafuka stupid ngabo onola bango ina mukazi wa waka na ye olokuba nti wagenze n'omukonako ekiro naagaana okuyagamba toddayo kunkwatakonza ate nga mukazi wo kati gwe mu busirusiru n'olowooza nti agaanye omukwatako kubanga alina omusajja ki omulala n'omukuba n'omutta kakati naffe kyetwagwako Pulezidenti Museveni ne gavumenti ye baagenda ne bafuba abantu wano babatta ujukira abantu abwe bafa abantu 15 abakubi amasasi November abantu ne banyiga
abantu webanyiga nebe twakula nati bakyasobola kubiraba nga max zibali nokutambulira kutiziriwo bali ku kintu kimu kyokka ambulera kyovolaba ngomuntu yamanga omuntu amusasulira school fees akalulu ne yerabira nti omuntu ono bavaawo tagenda kudayo ku survivinga so yejibaita stupid political wave yali yazokusanyawo ekintu kyonna ate ekizibu nti opposition yagenda neegitya ekyokubiri bakulietinga fear nti Facebook batusinga tukirize social media social media batusinga ne yabeya ne propaganda nga alina ni stop ate nga bakola propaganda balowooza nti webanaagenda mu buyinza bagenda kufuna ebintu ebirala eby'amaanyi neera nga bwe nagamba ne tufuluma nze sobola kwenenya sobola kwekola I don't regret for this stupid political wave kubanga teyakuba nzenze kayakuba ensi yonna ate nejja mu regioni yaffe regioni yabefitina abaamaanyi abataagala kulabako muntu ng'ayambadde ekino nga bw'oyambala ekino ekibakosa nfuuka problemu eri bo so kakati ensi neebeera nga yatambudde bwetyo neetambula ekintu kiba bwe kityo so kyenyinza okwogerako I don't think something went wrong ekirala nti walina okugenda mu nuupu naye nze sisobola kugenda mu kintu kyesikiririzaamu because I want to be a member of parliament. But you lost the seat because you refused to join them. Dude, what's wrong? This is Sobora, by the way. This is Sobora again, I'm a cult. Wanga. But is Noop is a political party, Honorable. It is a cult. Gendo, so make cult. Sagara, Sagara. Noop is a registered political party. Recognized by Electoral Commission. It is very, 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 very good, Mr. Sandy. But what I have to tell you, characteristics is cult. Zona zibobi. No, kata is an intrinsic mentality. Echiri munda. Kuno kuraba pati. Era wano maso wogendo kuraba. Abata jafikiririza mu cult. Bajja kujifuruma. Nupu njigezanga wobu sobozi. Wadenga yafa. Katonda. Wachi buwete. Katonda. Ede yo wobu sobozi baga mamutanafa. Abantu weboba gamba achari. Kena bamuzika. Bamuzika. Babani bamuzika. Bamuzika mnyumba mwenyini mwayari. Mnyumba. Wali wako gambi wano. Bamita sabiti sewanyana. Kanchi somengawa chidi. Mukasa. Chikruthumu chikusa. Chimusana. Bagala kunsi banda mwandu. Kruthumu Mchala wa mzati. Matia, akushinga kwa katu. Kuchi. Kumia. Eti nchikutekemu? Ono ya singa kukurufumu. Kurufumu ji. Chekina chito. Omukulu ye bujirita. Mbande no mututo wa bujirita. Chiringa mfate something. Mbande mututo wa bujirita. Nafele wabela wakaga. Eti matija chitia. Nchikuwa sauna nebo chiringi. I'm going to go to the house. Ozijukezano mtu achaza ko ibura wano ngomusajja muwo mpira alalala tukanawa wa teba nengu mujjako nenzira munensala basajja nengu muwa nadda munakulinyako nakagala nako nengu ogogwa kulusumu nze ngwewo mie ompadde pass na yenga nsipu nnyo sijaji sobola Oje wone. Era bwe mbadde gwalo kipanga gwe mbadde nino okukwata. Ngwewo mye gole bajiba kubye. Okay. Ali nakati tugenda bulango 9.4 DBFM muziki leyo kuzimba. Talk and talk show.
Abantu abatuulirize saawa eno tusiba kuba naffe aba Coca-Cola abagamba nti test the feeling ate osobola okulaba ekintu bw'okitwala mu maaso pozi nga njagala kutegeezaako ne ku Haj Beans Kasowed ono musajja asangibwa wali osobola okubeera ng'omufuna gwe agamba nti obizibu bikuyinze musomi wadduwa ku buli nsonga yonna abaagala omukisa gw'ebyenfuna abalina amaginni obufumba emirimu bigaanye okutereeza bizinensi okudda engulu ng'amaze okwokya akalulu oyagala kudda ngulu obulamu olabe bugenda mu maaso osobola okuba ng'onoonya ku Haj Sowed Beanska ennamba yaabwe eri 0774-665136 0774-665136 nyala n'okutegeeza ku Brenda's Beauty World. Brenda's Beauty World basangibwa kati wali naalya balina branch yaabwe headquarter eri ku Mabirizi naye twagulawo ejjinja ku Arcade 86 awo ku Main Street wetuli ate kati tulina ne branch etwaguddiddewo abantu be naalya fetuka abagagga be naalya bawozama for me I can't be able to go to Mabirizi, it's very far. Parking ensumbwa ojja kubanga Brenda's Beauty World omusanga awo enaria opposite Oryx just next to Mogas. Mogas kwekwali Liquid Silk bova ku Mogas waliwo ekizimbe ekiddaka awo ojja kubanga osobola okulaba Brenda's Beauty World ate ekintu olabe okitwala mu maaso kamusabire Brenda oluguddo balwanguwe okulumaliriza bali mu dduka waliwo zigzaga mungi awo okola ensobi ntono nnyo oddamu okumanya gy'oli ngo yingira mbike wa Haja Bemchi. Brenda ali ku 7790017190 7790017190 nkutegeza ne ku Kushona Designs bali wali ku Namirembe Road opposite Lusam Hotel gwe I know mukoro Saturday ngeno totandika ati bane sina lugoyero njja kwambala mukoro munsuddeko musule buli kika kya mukoro newe kuba kufa Gomez za black abazina amasuuti bagaina. N'ogenda yo. N'otagenda bino nti ebyokufambwa ate ennaku ebakubye ennyo temukirabangako. So, ojja kuba ogenda awo ku Brenda's Beauty World, ku Kushona Designs, ku Mabirizi Namirembe Road, opposite Lusam Hotel, ojja kuba ng'obasanga ofune ebyambalo byakupangisa ku buli mukolo gwonna gw'oba olina. Tugenda kuvaako omulango wa bakama baffe bwe tukomawo, tugenda kuba tweyongerayo ne Honorable Katoru Mama. What's a honorable? Always a honorable. Ngata genda kula binene nyo. Yeah? Ngenda kula binene nyo bakati. Nanti ekizibu kyaffe kye tulina. Waliwo amanyi agaba manene nyo. Nga nebya honorable bigisinga. Masimani. I don't know. Ekyuma okitaddemu n'obubadi kati okinyiga ebiri okirako omusajja waliwo omusajja yali kano kambanyumiza abali ku YouTube omusajja yali avuga trailer zino enkadde ezo Fiat N3 bayita Naluwerere bagenda Mombasa ekaaba kati Tani Boy n'agamba mukamaawe nti Ali mimi naomba nikae kwa kiketi yako hapo niendeshe mkidogo. Ndi Ali, aliye boss ye driver, nsaba nange ntuleka awo today. Mvugemuko. Moto kakatono. Kati manya moto kaze. Naye mwali benye sente za kuruthumu. Na mugamba. Olaba olaivu ya adanga mpe ku mukolo gwa kuruthumu atubulire ekiliyo. Kutoka kwa egulo mwamu wa deda chikana. Kutoka kwa kiketi yako, kufika hapa kwa kiketi yangu, kuna mailo elfu kadhaa. Kakanga chate geza, ndio kuva kuntebe yao wotude. Kutoka kwa kiketi yako, okutuka wano kuyangi, okuvuga, waliwo mailo mufukunya. Mailo elfu kadhaa. Kakati, bwamalo mugambe echo. Ngenda mukuchala nga bwe nagambye. Sibayi saze ngenda vaize njakubira kusanga ku nabi. Ngenda mukama wange kati kyakola. Bwe tuba tugenda mu bulango. Anyiga ekyuma wano. Atise tisemwe na. Tabakiza ku konso. Kintu kiri kimu. Ataka akantu bwe twakoleranga ku CBS. Bwe twakoleranga ku CBS. Abenga gundi abuya abera ku konso. Abuka wenja. Wenja my best friend. Kwano gwange nyoyo ne mugamba ko abu konse no
Lwaki nange temugimpa mba nange nayogera nga bobi siri nyenga kubyuma agamba nti bino ebyuma obiwulira bobikwata amasanyalaze gakukuba kuonza nti gwe nga tegakukuba tinanti nze ganyingira musayi ne gamanyira era nava ku CBS nasikutako mukoso nendowooza oddayo naye Now I didn't go cry over Friday. I went to Jao now. Eh? Oh, you know, we know how. He don't want a spicy, but nine. I had to warm your season in. About one being a decimate yajina, but if Chakavi yachi, not even a shiba for Yale said yat. I'm cutting Shiba, Mata. Now I'm at a yard. I'm going to go to the office. But most family businesses, Kasikumidia Malaga Jimanira. Alinamusajawe kwa storm Rabaka ongo manya. Kasikumidia Malaga Jimanira. Mchala Kasuku, why are you going to be Tamula Burundi? Of Naya Kasimono Kakupira, Mukchala Kasuku. Omano ya in Yakimika. What would you turn on Mukuru no Mukuruda? I know Mukuruda. Of Nagamika. I got a piece of it. Let that seven. Omana, I didn't beat too much. I got a piece of it. Jenna comes in Yatebe. Never know, Jacket is one tama. Jacket is one tama. Mzuki Dari Kozimba, Dachika, Sazi Mukaga, sharp. Hey. Wano kusikuzine sawa wenjagalo kwebaliza sajia faba Dallas Joyce Joyce ya Zedda wali na ye amateka gomunyu wa gaa ingila uwa na sebu Dallas Joyce na ye omulaba wanyogoga thank you guys ono beetroot nozo omulaba boss inga bocha kamera ku Dallas Juice cha ruwade kato tukena kuwa ku COVID mixture Dallas ya kona COVID mixture kato tukena kuwa COVID mixture katika tumuleka agendeka katukole Georgina Gardens abantu uliriza na nini ngatoka kariyo kajukira nyao soko tumino mwana wa mta Cynthia Kimura yatu sejo kuva Nairobi City angambi alina jela Osman Mawanda Road apartment Mawanda Road walo apartment ziliwo linyandira bidde kwa ali atu Regency Cynthia Kimura apartment bazita Regency Cynthia Kimura Fenat sirisiza. Omuntu otulawo nolya ate nga njagala okubategeeza. Majas tuchali mukubona abona kwa lockdown. Georgina Gardens ebeerawo n'entegeka kwegamba ennungi ennaku enkulu muzira bazisembedde. Tuli mu mwezi ogwa Kalema. Isitegenda kubanga etuuka. Njagala okubategeeza. Kube essimu. Bookinga, omukyala wo mu surprising eyoko. Mukolereyo ku kyenjawulo. Mutwale ku Georgina Gardens asobola okulya.
ya asoba kunywa ati muboya gadde nawo okusula we wali walunji nyo kwata mchala ogenda booking hotel room ku Georgina Gardens Hotel eri mujja kuzi okiraba mukera yo bukezi breakfast nolya ne mugenda mujja kuzi no mujjayo ne mudda ne mulya lunch ne muddayo jacuzzi jacuzzi ataka wungezi no bakani jagala mumpe nkoko nsoga okiraba kwa ne byokula bichusa bichusa waliyo muwa wabola banna oven grilled pizza okiraba atawa wala no, no saba enkoko ensoga ku breakfast no kandi kata teka nchuse njagala chenyanja cha boilo nga kiranda sendi enkoko ensoga efana netya osano gendo ojirabeko by the way lori genda yo boat eyo nze nji sasula ku sente zange ku Georgina okumanya mpomo njogerene pato la jimpe I recommend it. Genda yo pato mugambe tu. Uyagala nko konsoga. I send the man and pay them. Abatu uliza njagalo bate giza. Patole jura. Aneda kashia. Pato kashia. Abatu uliza abatu njagalo bate giza. Bobo ya galo ukulia emere enunji. Bobo ya galo kutula wantu otula. Nga kakoro kakufu wako. Nonywa burunje choku nywacho ni chukubu kala. Bobo ya galo kusula oburunje. Esuka njero. Hotel room SC mpitirivu obulungi SC abatuuliriza tereta bunyogo nunji tereta bunyogo vuboka osoka kunaba ukiraba SC tereta bunyogo vuboka amazi gajja bulungi okufaka obuvi ata amazi gajja ku temperature yenyini gwe jogagala obo yagalaga nyogoga obo yagalaga kisususu obo yagalagocha mu hotel room za Georgina Gardens joga sanga njagala kuba za mami George Mutebe ne mchalawo Evelyn Mutebe ate cha toilet paper mpiti libu mwesero goba abantu kumasuka ameru ago checho togenda ye nkugambye nti ate kintu ekinale kiri ku Georgina Gardens customer care mpiti libu omulundi njagala olwa lero nokwebaza mu ngeri eyenjawulo manager wa actually general manager wa Georgina Gardens Chala Fabiola wabola banna kuberanga ekintu okikwasaganya bulungi abatuuliriza balungi Georgina Gardens erina program ya Easter jezimba egenda kubanga ejifulumya very soon gwe wetegesi genda yo ora okwato mchala ne seni to lisolimu 7 obatwale yo ne Easter na yele eno genda tusanga tuli bagali ukasente ke wakolanga ku Georgina awo simanyo boli sonywa mu 7 tumina kuba mumbere mutumina kole mwami kibuto ye mwami kibuto ne ba customer abo ali nani sweetina ye ne sweetie mole mole eh ah wadwo no mwana omulalo omuto awe badaba kwa bati kivenyo mu tufi ne ati mango ati mango abereri nsambya ati mango yayimbide jenki ne ati mango oh with a lot of love no kumanyo enjawukane bera mbintu ati mango kasuku ya musimba pea yenga to Jordan impia obaya jija wa Jordan kumajesti zenyimbide kayimba Nayenga abatuuliriza ekifo bakiyita Georgina Gardens mugendeyo walungi nyo program ya Easter ejja nenga gwe kyosobola okukolesa weno gendo booking a room osuleyo olye onywe embere ja kubeerera nungi nyo byansi byakuleka tula butuzi wali waggulu akawo kakufuweko atenga boli na meeting nayo sobola okutwa Georgina Gardens Georgina Gardens the place to be and yes Esangi barubya ne mungeri yemu njagala okwebaza kubantu kona ko kubantu bano Mwami Jackson Kabazale mujasi sebwe bali kubanga ne sendi otumira nnyo kweno show njagala chef se yatumira nga wagenze kumukeze bajita mukeze ene yo kumachako babera twezimbe okutumira kuba kuli akutumira straw balaba na bakuba straw Jordan ku Majestic we bali kubanga sendi atumira Jibuke Fashions. Oyo. Oh, bale kuberanga okole bino. Jibuke TV amukubi oluseke. Jibuke ya yamba. Sende tucha mu owninga. Jibuke yamba za Ibrahim. Ayamba Ibrahim no lugo tali kitenji. Eh, ali ne kitenja Jibuke cha yamba de guru. Neruli cha yamba. Neruli ya yamba la kirala chusa buchusa. Bale takala foto. Foto amuntu ala yonga bamupinga. Olwa mutegera fere lucha mwina ko ownership. Jibuke kagira tu. Bamuntu ala. Akira tungira batu ezimbe fagira atuleka. Fadona afuna omulala ali tutungira oyo mwana wa Dubai yani awere bana njagala nange waliwo muchala waliwo muchala kakati ali ku radio yenu awulira nyama ufani wamwe bamuita Christine na Mayanja kulabako ali mu Diamond Ensemble yangambe gone banange go ogbagame ogenda kugira Conrad alina kuchifananyi che olabe ko bwafananyi asimanyi nyoba oli omuwalawo Flavia Mawaji
Jali. Si agendo kola gondi jeba wade eni ya sparka. Rikapu. Bamu wade omudimu. Bamu wikiru nginyo. Kalitade muku yimba. Ata chava ndiki wante abanabela nga kumaredi yote vaa yimbenga. Okay. Bangame Chisera Supermarket. Au Kawempe Kagoma. Mwibale kumina konga mutiuni nze, talk and talk show. Kasuko wanogojo chidana da wuza. Mwama timango ya hii akaimba kavivya ntendo, akaita timango. Okay, today wabu kato. Katuna munga mekende uu. Sendi mtu minde nyoli ilo sujitegira. Bamu ita giant. Giant ya alikunabu gaba wa tunda ansawu. Aline dukari diriko dele nyo. Giant yo mwanyi. That handsome boy, that brown boy. Giant is back. I know mutimo mulungi. Giant msaja mulungi. Giant is a very good man. Ate, ba customers zilewe bagenda yu. Aru wota ba wabu edite. Giant is back. Aru wota ba wabu edite. Aru wota na yewe. Aru wota mazigandi. Gekago. Hakati na ye, abantu bagende uwe okugule nsawu. Ku Giant is back. Aru wota ba wabu edite. Kati kwa gamba in other words, otumide Giant, nolanga business ye na mazigo. Ntiori age ndeyo, agulako Giant, baso walomu wayaka chupaka all water. Kuchike debu bi. Enyota bebe kuruma angoli kunabu gamba. Mukasa, kanaka kama waka isechi accountability. Yes. Ojatu wakufaireyo Mukasa. Kanunawe njaka kula gamba. Na yunga, supermarketi. Ojatu wakufaireyo kubakati. Shiro Shoppers Imperial. Mweba de kuperanga ye mulama ngigo bwerere. Batunda all water. Balinganga omulangira katerega wali ku munaku ekasubi aongo va ku masiro kirira. Boxes za mazi ziru do. Ndachika zizo ziri 10 ezise ku sawo muka. Naye onare boka to. Zo no zamba. Ochirabe geke dis. So shoto inache tujifuna mu. Ate waliwo. Naye boto mire si yo nabo to mira ba general manager be fyoko ya. Azuzi natumia jeno manager wa jejina. Natumia manager wa concrete. Bala wera mumainja kwa duwe ya watu. Natumia. Omena we mburuka ya sendia wera mfulutanga. Olaba utumide suite nina. Ne suite mole. Ele wachibuto. Nemuto ne mutabani wachibuto. Kati nteke debu tegezi. Eno shio sendi jango ture wano. Ture wano chiveo. Echa ntuka kolumu. Natura kumwe. Eo wano no sendi. Bane baidhara kambaburi la batoka kama marogo kumini mje mkoleda mchikende. Natura kwa mtebe. Wabala sedi ajoga. Echikwansole chimfumitaka vina. Nesi tuka mbwe. Mba nche kutowa na msanja na ingida nina njini. Ye ya tula mtuzi tichamfu. Kukufawo ndidayo. Na yate tabwe ndara. Omana yangambi erimu westi yeyo. Abana bali nedogo lirika ambu. Umwana ya ingira kuredi yukula. Ngabe na ingira nengamba. 90.4 Dembe FM mziki nevi kuzimba. Tutumbu de tulinane honarabu katolu wa matulina ya wano. Edobo zinerigenda. Nenja? Ngede ya unaba tanzibu ili agenda. Neyeka kato choto chula. Kato chula becho. Manye olwebe ya laiveko. Zatuari mukoti. Ngaba antute mukoti. Kano kabuwembo kaa antuteyo. Antute mukoti tulia o mukoti. Tulinano ono musajja gundi sebakadde yeroya yeroya wo yeroya wa wabali nze wange yali araka nabala musango kale bwata no musango tege ne atero abulikali te bagusalana teguta era teguligwa kale bwaka siyo no chandiru yoyo kakati bwetugenda wali bwetu ti sebakadde natandiko gamba ndi my road I don't feel my part. I don't feel my parts. My parts are being tampered by something I don't know. The thing is squeezing my balls. I don't know my lord. My lord, kakati zenga andiwa ringa ngamba jikatila baba nono. Bajia kumva. Hina kato. Kato. Kwaanji. Kwaya kala kungamba. Tiroya sema kada imi lidewari. Gweno deno. Afuka nyana ye. Afuka nyana ye. Gweno tani. Omuti ginya. Ngabo mnyiga muka. Mnyaba. Mule ajira kwa yaka. Walomu sangwe we guwako ma. Kwa lakamba. Nebasa na adijani men. I'm adijani for...
24th, name name tukane mugandi nesemaka bichi byozanya bichi byozanya nakukute ko dimu mananka niko naga kutte mudi olimba akati bwandabe echo bwandabe echo echo rachene echira maiza katonda byogera kubantu maitu abelanga ku CBS ne abbe nagwa kubana obuno bwintani obuyingira nabuliyayo mugundi buli abuliya mutuli muchi akamo bali muchinabiro nenze nali nali mu toilet inga nako chenchenea mbako neyamba bwengoli buli intani nga buli wano bulenze ganti kwante tujja kusobolawo bana abasajja baalogawo ne bakamala bwenge byo tikulabo ulira okola ki nenda genda maso honare gabona tujja kusobolawo tujja kusobolawo wano bana abasajja ne radio baji maji logalo gani baji malawo katikati omulabye abade yakatuka wali mu studio obulangonga munana bonna manyama company yawo gonda gonda gaja MTN walo MTN byanwanira bebarwana gane Airtel nga mbulako gendaga aleta sente nyinyi gendaga ne akade mwogadde kino nenda banga munna for general entebe ne ekirako ekirako gwengo linesema kati yanfula sema kati naye sema rana ku ready yeye mu west mvuke ndozi yabula hakati wale amini mujaba atakita saka aba atandiko kokogera nga ndozi serifuluma na afuluma mu studio nga wanike mikono ajira bwati olwali nyawa bwero ndozi ne revive biandema Ngali fulumye. Ne ngali zise. Ku microphone iliaga. Sali no buntu bungi nyo. Sendi. Ogabye je zaje ali bukoti. Nana liko ngaba muchi. My lord. I don't feel my parts. Kumbo oliyo nyigamu. Ate nyigamu nti ya. Kali kali kabbi. Kama nyanti ali oliyo mukazi muchi. Murokore. Takatu abero murokore. Bintu bya kirogoro gebyo. Babitya atenga ndesa abasamize bali wa. Ndesa abasamize bali wa bweru wange wa koti. Teddy Bera yo mugwanga, Teddy Bera yo muntu. Anyimirwa bwa member of parliament ngasa. Abasamize ndabaleta mutwalo. Nibakubengoma. Mupaking ya koti. Wali kutwidi abona wona. Eliyo nena basibiyeyo. Basi police tadeo batadeo chi batadeo abaje road block nyao ba solida omutwalo ngagumu kazi na roka gamba sema kadde na gandi abaye the si feeling apart sisa akali enkoko sikawuli adigolo sendi go wanyumiza oli omusajja wa UBC nga bwa ali wa musajja yalinga ku UBC weda paro ya munyumiza nga bwa veka na vamu ali ku esokona ngatambula bulungi ngalaba ali batandika fence ya National Theatre ngobudde bukwate ekikome ngobudde buzi omwe yeka boka agenda okumala ko gate ya National Theatre bwati okubanga atuka ku ya UBC ngatachalaba maso gazibi bana babalo gawantu ngachuka abana babalo watu kila kubimbo kazibwechi kazi wali ako nasemetsi tabwe miaka ne miaka nye basajja bakola bukoza ali bakola onyoto bayalaga wali onyoto wali onyoto security office wali sebo katwa buta bakuluga chiba chike ndino badolo adwakinge miaka nango oliwe sibya abantu wamu wali owe sibya abantu wamu lokuto ina doko kuja wakate mweno family gundi ya moyo amazi jiwe sibidde ko atene bataji kuwata mpola yewe no rogwani kuba mujirimu ne mukazi wona abana bali ngatudayo anko kato njagalo okugamba okuintroduce ngiro musajja mwebale namuzize papa moyi sebo kutumide ko nyo agambye chikade we papa moyi papa blues message tujifunye somo. Sema message njifunye. Na ye, waliwa mwami kwenja kuintroduce ngira mkwano gwangi. I was very, very excited when I met this guy. Aso message jita ne instruments na dalabana. Naba ntaba kula baso message. Mami ita watu wa K Music. Ali ku Facebook. Bwena mwela kwa gama. Yansa nyusanyo. Because nze njagala nyo mtu ayambo kugatako. Kumuntu. Okiraba?
era omuntu yana ali yayagala omuntu kumuyigiriza gita oba omwana we agenda ku Facebook guy kwali bamita watu wa K Music. He does a tremendous job. I'm going to introduce that guy to you. You are somebody who has a passion for creative. Yes. You might do something good with him. Definitely, yes. Ku rebranding ya B24, oinza nokusala uno ganti can take a digital lessons. Oyenamu mazeda. You just connect me, I pay. B24 gena ku rebranding. Yeah, we are starting in June. It's getting big and better. B24. It's a big brand. It's a big brand. But nga batuta yogera kucha B24 honorable Kato. You are a very talented person, and I'm sure that you know when you get it. You try to find Sudia. When you normally go go where you go, you go carry stories. So, message wangi, it's not Uncle Wiki. Yeah, the bandwa gama mbuka. Wiki if you call account, yete yakuroga gofebe. Yeye yakuroga gorinye. Ati ye nadda uoba de. Mani ye ndoga endala katiri uo. Okay. Si yaba nubakasuke yokuteke mikwansu muntebe. Mukuru sendi sebu. No muliro, no muliro, no muliro muntebe. Wato kwa mulira. Oba, kwa gara, ebitundu vya muno na vanga imi doko kera no mulira. Kata mulira. Ebitundu vyo, ebitundu vye. Nga awiro vijau. Nga vijau. Kati mwajira nga yesika. Nga yesika, sikuwa siki ya dara. Genda ngabo unonyigo muntu ngabo no munyigo muntu ze mugambi omwana oyo. So should we expect you to be going back to CBS to your cherished job? Waliso wali muntu ali na very big fan base. I don't think that sinaba tekinaba kunzigira manyize emangendo kole sendi kuwe ku dalausi kintu kiba kinzigira sisubira nti nti kigenda kubera ko kati buli musukari sugar cane yenu sugar cane yes that is not your sugar. I don't think it's obanku we beetroot buli musukari simanyi buli omu muwadde chichupa chiche it's too big you know buli omu ne chichupa chiche mukasa kwata. On your own, which is good, but I didn't book up of studio. It's beautiful. It's beautiful. Kapu Jukizam said, Yao, says Kapep. This is Kapep. I had to get a basso. So, how about don't remember him? Don't let you feeding it. You could live. I cut his everything and of color. Mine's in color into. Nay, your carisol is so chaff eating a moon. Kuwa mwana luyombi anga kubye chintu. Eri talent. Luyombi is good. Ate, by the way, luyombi ane chintu kie yanko lela. He surprised me. Buna ninge na mkalu. Luyombi ya mpita buwadu. Nangamba jao. Basoli dagu bakulile ya amazi. Irabu ya maro chikulechu. Mwaka. No man, your man says that was a more adequate. Mugumu, I am Gagas. I said, I want a Yakos for an amount. Do you mean that I'm Vivaka came out? Look what was out, young Zen take him several Okuza. You are in Kulika, you see. When the bank got Dayo, Banta Wanya Bantu, Abadeba could take a Mirimuja Burungi. Atenze nga ni nebi la bingi. Yo sovolo kola. Na television station number. Edi ava kumpa wano kumageza marungi. Manyinti. Benaga kwa zisa ngenda kubi, kubi range itambula. So kuja konga ngenda yonga guest. Buri Friday. Nembala bako no. Saga la kitekeo buri Friday. Nembala bako nembayo ni itambula ni ngenda. But I don't think. Nja kubi range. Mbesi bako nye. Nebi ntubi chuka. Walo neba kama abu. Why do you say that? Because I'm not going to say that. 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 Of course, because the Kikola Saint, I know it's making a lot of money. So, ndiyawo nenda subira ku diamond. Msajjawo giant ya Gandhi genda ko wali ku Angel Plaza. Nabugaba ali ku 6th floor mazza kuwaga bwereere lo lutukawo boti oliyingire duka nga aluwota akuwanga onywako kubwereere
Giant I salute you nkwagala nnyo gwe gwato chimayi mwengeri gwe kwagala musajja gwe Leila zarwangu we bali kubanga kuuli kuuliriza bane bwana mwana babako tetusola kubako nako naye tubasima mwe bali kubera nga mbera konga muli so okay I kutegedde bulungi nti ogenda maso basically todda mabega asidda mabega okay yes na ye jo inakwezo wali waka video akabadde katambula nga oli atadde konti honorable kataa sangidwa mbisera byebyeddembe ye wali wawo ukazika bakaita masenono masenono katono nyo Rasta Z sabo Alwota ali na UNBS certification yafuna Q mark Enese ndi tugende kumula mwasemu. Gwe tuliko. Tuli mu mazibe tudde woli rastawo smartunde bigato ne bisati ne bipale atebe tukomawo botumirako kubembizi botumirako bako. Wana wetukola omusala batuwa mutono. Kati ekinene kye tulino okufunawo kukoze sawo nga platform. Mukuru sendi sebo. Mukuru sendi sebo. Okwe imiriza. Ete wali muzibu na yetu gende maso. Omusala gwa wano gusobola okugula amafuta ge motoko omwezi. Mukuru sendi sebo. Mbadde nsaba tugende maso. Kali katugende maso. Yes. Tulekera otumira abantu. Mbadde nzira mufamu. Chimala. Ei, yeba nangi. Naye geda maso msaji alikazinga abaye mwe nabe bakoze samba tumideko nga mutu neda sebo anko kato wali kukazinga chi wabaka tumulire baida masenana mukwano gwo ogabe ti wali okoya maseruka kizinga bachi da maseruka maseneno kisangi bwawa mumuchiri mu Victoria omo abagagga bokaba ina sente bachigenda ko Ne katongole mende kuchokuba ne sente. Ali nati chenina. Lulinda aito chiwangi. Gomore nitegezo kubera ne TV. Fukanze no. Ne TV nge kora. Owange manyira fukanze. Ngatona makore kera kuri brandi. Fukanze nina na akazinga kendina ne zibichi zanina zonda. Olinda katoto ina chizinga. Bana yerekela onawo chikube nyate bocho. Honorable katoluba. To ina chizinga. There is something coming up from your fans lately. Bagamba anti honorable bonga avuma nyo. They say you are sour grapping. Chichi sour grapping ikiki. Kukoli makolima. Sour grapping atena koli midani. Njogera bibi baluma. Kwanga bali bado omanyi katika nkubulire. Ntibuli sawo imba kana kayimba mbu ebiru marayayi. Anti ulira asisoba na kayimba. These are stupid melodies. I can't sing them. Mukuru se. These stupid melodies. Ezo nyimba za Chiria Muwezi. Ezo nyimba za disco. Zabantu ababona. Omane ya rimba bamu ita Chiria Muwezi. Ebiru marayayi. Katibiru mabiani. Bibi akisiru gundi za mweze kisiru siru shagara kusini utaku. Otono kula chera jya kumusi. Yaman anonya headline asoborogama ndi katolu bwana atadda kaka. Ne kakachi kentadde kubi okuloku bani mugandi bibiru mabayaye ne muvumavuma kakachi okemba ntadde. Barabye na kaka. Tutandika butandisi. Ogenda kutebi ntu. Muina na che mwarapye. Tewale obaji Wounded the buffalo. Kwega mori wounded the buffalo. The wounded the buffalo. Atenga teta kakumanya. Njagala tugenda kubako katono kumula mwa honorable. Tetu kwamba ensonge ne fuse bit. You've locked it. National buli kasera te yeyongera it's become a developing story. What's your take kusaga ya honorable Mzada Sheikh Mznuhu Mzada? Nze mbadde ndowooza nti muzaata yafa ayina abaana be ayina ne famire ye ayina ne baganda be kino stupid story ekine ky'abakazi okubeera nga batuwogganira abakazi abakadde nabo kinga babawogganira omusajja eyafedda ne babeera nga bakiddiŋŋana we are tired of it abantu bakikooye Kubanga eyo saga jola beriwo. Eri mu famire zonna.
Zona. Families, zimu. Ezisinga. Ezisinga. Ebeji ebiri. Kati wali wachipia chibatu, chibatu, genda tusomesa. Chetutalabanko, chetawuridangako. Ate chizibu chetulina. Uganda etufuki detabu. Era muntu yatuletera ebikutu mino. Yajituletera. Naye yatuletera tabu. Be Facebook. Be Facebook. Kubi Facebook. Kubi WhatsApp. Biki. Abantu wachi tutuchasobola kukuma privacy. Waluwe bi mtu ebi mu. Abantu eba sidikira. Neka kati omukazi. Bwa babanga tamara kongajja ku Facebook omusajja wange yena yeba bwati ayebati omusajja wange tamara ko ayeba kakati yetunakoma okubeeranga Facebook tujifudde nti yegenda okusolovinga ebizibu byaffe tugenda kubeera n'ebizibu bingi omusajja gwe tulemeza mawulire afuse headline ya fadda last year yagwako nafa bana basigaddewo okwagana bakufuka baserebu baina kole ebyo egwanga lino fenafana tusobola kufuka baserebu the problem with the Ugandans baina ebintu bibiri balemera mukugoba diru no kufuka baserebu ebintu ebyo bibiri lata bifa tabagala kola bagala kusiba nga bagoba diru adaba bantu abalabagala buli kantu kona bagala bafuka baserebu kati wano bana abantu bagala kuimagine nga baselebrities Chechituganya okuva ku masimu. Katona nyo yoyogedde. Kino nkibulira abantu. Omuntu yenna avaayo n'agamba nti oli tamala ako. Nsaba bwakigamba ng'omuntu. Naawe mubuuze nti naye gwo malako. Gwe bagambye tamala ako. Naye ate abantu abatera okwogera. Abawala n'abakazi abawoza gundi tamala ako. So many times, actually, everybody knows. Ate sina kumarako. Bote bali imo birungo. Nanti chichu, anti mutamarako. Kakati wa muntu, abatari imo birungo. Nadala waluo abantu, abakazi, abatari imo dala wadenaka rungo, naka tainamu kirungo, chonacho, mfura wa amanyi. Nena janga, atawanya abantu. Kakati, abaya gala kusikaringa abantu. Reverse psychology. That's very, very good. Chageza kokola. Kakati na munsongeno. Fetu tuagala nokusoka nokubuuza. Kati ebyamuzaata bituyamba ki? Mumumbeera zaffe. Ezabulijjo. No, tuyigamu kimu. Nti kirungi nnyo omuntu alaame. Abe n'ekiraamu. Okay. Kati soka tuveko mbulango, but tuko mao this discussion continues. Tuagala tuyingireko mu Uganda Musicians Association. The quest for their new president is on. Abe so deyo baanji. Sima yoba anko kato na one simbao. Newe tugendo kwela kakuma. Ne mukama wa medi. Tana picking up a prayer yali wanareka. The scenes agenda mu bantu ba fitima. Oyoba kunu forest. Sada wanagamba agenda kwe simbao zamba. Mukama wa ya kwa t-shirt gundi dazini namba. GNL zamba. Hey. Buri Friday kwa ila mbabuni forest. Omusajja yakamba nagana kwe simba wu. Mbabuni forest chirinda. Tapiki ngana papura. Na chechifo. Chirina. Kifo magene bacha kailawa balila yomu. Chirina. Kwa balila yomu senti. Oyakala geno lila yomu kukusenti. Lila yomu kukusenti. Mbabuni forest. Nani henge chosari kiagadu. Yaba sanga yaba gandu. Mbabuni forest. Bala baida ya emi zike. Kuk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 
Banank. Anko Kato. Obatu kusayininge. Yes. Wano. Ubrambo. Mateke yunga mpule nenga kanyambu. Aha, nida. Channel Terry for sale. Kati nanti mpabio boko koze. Nina pasta eyabadde ayagala okungula. Pasta mungai vino vya current affair. Yada ayagala kugula chano yangi. Agenda kule ya Levickson. Pasta? Ayagala kugula chano yangi mfuke mkozi we ne mugamba mkulu sebu. Ndoza tubeere bantu bakulu. Ndajikola kuduka mukunkozesa. Ate nzile ranzi je uwo nkozese. Alona YouTube zigena kusula buli kintu kyonna. Naye chenche nategedde ko yabade bagalo jigula. Banonya ebazikiziza tamale. Tamale mirundo. Kade wale baganti bewajigula. Yabera ko buli lwa kusatu. Saa 2 eze chiro kade wale babanyiti kasita bajigula. Tugamba wakola TV. Abera. Kwenye ngoma ni sente zili wali kato. Ai na nyingi nawo. Muntu mulaba afuna jeso. Yako office. Kanso Isaac akasema Agamira. Au akwali. Zenzi juki. My Lord, I cannot hear my part. Okay, tukende. Ku 90.4 Dembe FM muziki Nevi Kuzimba Talk and Talk Show. Tuyingide, we are into our last hour today. Actually, the last 30 minutes of this show are happening right now. Abantu atulaba ku YouTube tuyanziza nnyo. Buli lwe tujja, abantu okulabako abantu 10 nga batudde balaba show. It's not an everyday thing. So, thank you very much. Abasajja gye bali bateekako show ng'ayinako abantu 20. So embera yo bwetyo bekyayimire. Tuyanze nyo tuyanzege. So don't forget to go subscribe and YouTube Emerging Media Technology akula bukozi wano naye akwa freedom to express yourself. Ebintu bingi byetasobola kuteeka ku TV ku radio because of time, not because of anything else, but time. Kizibu okusanga TV ekuwa isawa namba ng'oyogera bwogezi. Nenga ate byokwogera ko bibera biki bingi. So walona abana Uganda balala balina channels basically bosanga ke ekintu ekinyuma muwagire mweyo ka subscription munyigeyo ka membership olunaku olwaliro ndabye abantu abazze wano ne bagula membership si wano. Thank you very much. Nabasigadde now katodo bwama tukoma wewuwo Uganda Musicians Association banonya president wabo addako. They have had 2 presidents in less than 1 year and a half. Three presidents. No. 2. Oda Julius Tomobala. Nchimanyi na esoko mujemu tukatogera wano ko. Na yali president. Kwebaranti from bajitandika wo. Baranti mu myaka ena. Na baba de ba president. In 4 years. They've had 3 presidents. 3 presidents. Okay. Yes. Sawe no waikibende chintu ya chisurao. Vice we Cindy ya chikute. Cindy bachi kute ne Musanjiwe. Bachi kute mayembe gante. Basi indike chiku. Cindy ne Musanjiwe. Aba Musanjiwe. Ne Mujawe. Yari Mujawe. Kina Mugerwa. Yari. Nanji always and forever. Will be and will always be. But I think. Nageze za kukufuna Cindy. Yaku zemu. Nga ankora Bobby Wine ki akora Kenzo. Bruti. Hii ngamburu tiki. Achikola nyecho, ila tajia kuda mtota wana. Negwe manyabu manya, mtipakazi ba mulisa, watu tawanya mnusra association nyecho. Ono, noli, bari eno, unakubeno. Mulisa na hea tukola chichisi chitekina. Melanti chaba gata. Ye? Yeah? Chaba gata. Te chaba gata, bari mkuyomba gana. Bari mkuyomba gana. Vabi le liaji? Nda vabi la jii.
Nendo za next Saturday mbadeza. Tulete kufino. Fina mugerwa. Ataka de fina mugerwa ya singo kola ground work. Obana yechi facha agara simanyi. Yechi agara. Nena Sofi Gombia agara chidamu. Sofi Gombia. Sofi anakoma wo. Nena Sofi agara chidamu. Nena Antongo. Bagambia Sofi na Antongo. Nena Antongo agara chidamu. Nena mukama ono yakamba agara chesi. Mbamu na hena ya tido chime papula. Jene. Sebo mbadenze ndo za mami. What is your take? My take is this. Ba musician ni mwaitu sasi. Deba indiscipline. Temugeza kujia kwe simbao. Kati kumanyo chani zini indiscipline. Mkwe mkumanyi, uli indiscipline. Nile togeza nojia. Haa, teka tuja kumta kura. Kati unabu mba kubatari. Uli. Tuteka u paraso. Kakati. Ani? Paraso isubwa. Kati, buwetuba tu hariba detu nonya. Buwetuba hariba detu nonya. Uwema chwe bebe. Buwetuba hariba detu nonya. Atiba gaime indiscipline. Tuwa hariba detu nonya. Tuwa hariba nonyeza ku... Misachi. No, misachi. Anji msajyao. Misachi, leta sora muki za chigenda. Discipline ya alina? Discipline ya alina, nesa, sija muki za chigenda. Wele na amara na yefu, tukai na agambu, njaga la kuchigubanga. Chijia kuba chigenda mule, ainobu sungu buangu, anyiga mangu. Eta taswa kubufuzi. Kakati ya mtajia. Busungu moka? Nachi. Unagamu akolima kolima nye. Ata akolimira ni mwana wange mufeku. Akolimira ni kwa akolimira. Mwana akolimira kasuku. Kasuku. Neba mwango mtu akolimira. Kami yengira mu. Tuwa mwogera. Dozo uri ya DJ. Uri ya DJ. Mwana akolimira kasuku. Leta agana akolimira mirundi minji. Kupenga weyongera kunyirira na kufuna senti. Omusingi kwa wende. Zasini. Mabirunji. Omusingi kwa wende. Mwana wange. Omanyiti kati kasuku. Sebo alinane jebaita hate love. Kugamba sekera kumutima. Manya wali sente. Asakange yekoka. I'm happy for you, brother. Yeah. The man is coming. Kakati yenjaga na soke nkulazi. My take. Wakulava yimbi. Baga no kuchiloza. Baro. Na chibade chilosa na chibera u. Aba yimbi baro zanti. Webafuna echitone. Echoku yimba. Na echitone cha administration. Bakulachi. Bachirina. Echichabu yimba. Techisoboka. Katonda tasobola kubawa. Kubawa marobozi marunji wata. Tena naba wana ngerije mujoga fugamu. Takisosa kubano boka. Wana wabu naba eri wamala. Bani bani. Laba baga manganti mujia mfuke bachiyama. Ningabaduka. Namba Peterson mtebinti ya msijia kusobola. Banga mafile ya lato mbati organize. Msijia kusobola. Na mundongo wama inaibwa manu ngataba organize jimurundi. Kanti ya baka kubiemu. Naba simu de. Yari mtu wa mudu selekita. Kakati ya naba. Magezi kogo na gari kakuandika nyimba na kukula music. Kukufuwa saksi kubangoma piki. Yari kaba kanyo. No echo. Omuntu yari badafa yo. Oba mwami matovu bachimuwe. Wa oyo murungi nyo Moses Matovu yes kubanga Moses Matovu kati atono okula chichirala ate Moses Matovu ekisoka bwe bachimuwa indiscipline yaba musician bano ejja kumalamu amani ejja kubagoba Moses takolagana abantu batali kasaba ba indiscipline mu bulamu bwo tosembera kumpi na Moses Matovu. Era chibeze zao Afriko emyaka gino gyonna myaka ana. Chikibeze zao myaka atano. Kubanga Katonda yatonda omusajja oyo Moses Matovu. Simanyi Katonda bwe yamutonda. Discipline. Naye omutunule aliko mu polisi. Hey. Yaliko mu polisi. Yali mu polisi bandi. Yes. Atatawo yali mu polisi. Ate yali wa polisi. Bayo inza kubera mu bandi ya majenga toli mujasi. Uja kongo uli guest. Olaba sawo na wazanyi ya UPDF. Shhh. Onyo kola yoko. Mbakutuwa kutuwa ano yingira ni bakuwande ranka. Era sawo baba sasulira ku ranka. Kati wano mu Uganda. Mboba lingoba kuba sergeant oba chikuwa baba sasulira. Kati wano mu Uganda omuntu abayinza okutereza ekintu ekyo batekeddwa kubanga bakuruko. Nga bakozeemu. Tuchwaiza kuchini. Ekintu nga bakyagala. Kati wano ba candidate ndabo ba candidate ngaba satu Moses Matovu mulungi nyo Hope Mukasa naye mulungi Hope no birthday atakula chi aba mu business ze business as kola kuva kumachia bino bieta Hope Mukasa naye mulungi nyo mbalile tajja bisobole ebyo character ye ndala naye ine ndondo nge azidina same kasule neta jja kusobola naye ida tondo yeri je sobola kusobola abana bano
Neba jela mudara da. Bachwe mu mayinja. Ah, tasobola. Mayinja tuloka kodda. Mayinja tasobola. Nagwaga ho ganti ntobo not there. Ate ntobo eriyeti ya. Ntobo ya mayinja. Tatuzania. Tatuzania gwalo ya gara mayinja afe. Mayinja di lansenene. Mwari mwagara mayinja muya mayinja ari ayimbiye ka bantu ne bamusasura milioni 4. Kujye wa bupumbavu no busirusiru. Koje. Ndika musaje kati na music guno. Tata cha atambula. Tabacha anaje batunda album. Tabacha anaje bakola ki? Akola ki? Aina yo akayimba ke kagendo kuyimba katunze, akatunza abalina sente bakamuka. Abantu akimanyira wo nagumira wam. Yari akola kati gwe kino kyo. Bangera bamwe enkofile nga yayamba de bafu ku mutwe. Enkofile yamu. Engule je yayamba na wali kunupu. Yali ngamba de bafu ku mutwe. Yari edi mutwe. Wali wo mwami. Ona ribu. Wali wo mwami. Ah, babura na ejeges. John Paul Buyondo. Ejeges we ya Samuel Ola. Angambi I'm tuned into your show from New York. Mbuliza honarebo. Embaga ya oliimba lwa Dimitriya ngalwa avako ku YouTube. Simanyi lwaki lwavaako. Ekintu kino nsaba okikebereko. Waliwo n'omuwala nickname ye Mutebibu ali Sweden. Yangamba nti music w'abanna Uganda bangi yavaako ku YouTube. Nanti waliwo ekintu kino ate kirala kirala. Kati Afrigo band eyo giraba. Okimanyi nti si ewoninga ennyimba za YouTube izo nazo zetulaba. Ezaayo. Abantu bali ebungereza. Waliwo abantu abali ebungereza. Era njaga kutwala mukisa guno. Okugamba ku bantu bebungereza. Mulekerawo okubba ennyimba zaffe. Olina akwata oluyimba. Olw'okubafa bino technology mupya tetumumanyi nnyo. N'amukwata n'amuteekayo n'agamba nti eno gundi kati ya nannyini luyimba. Naye ng'oluyimba sikola ki? Si luwe. Naye bwe yalabye ku video ze kati nzolaba. Ku YouTube buluyimba lwange oluyo sirusoloza sirwange abantu bazi kwata naziteeka yo ne bazikwata ne bazifuula ezaabwe era kyemba dendoza mwami Kasuku oyina YouTube channel ye kati njirina aha nyeyo akati obadde olowooza obadde nga nti olowooza ki kyemba dendoza mwami Kasuku ebintu bino obimanyi nnyo fuuka activist. Owa industry eno. Bwaliya otuyambeko. Tajja sobola. Gwo sobono sobola. Omanyi lwaki? Lwakeza kuba activist. Echali wali wansi ku Senare Park. Techali kirungi naka. Chali kiki. Yakolaga buzo. Iya. Iya. Kenzo ya mtu jangali nga tujje ngoma. Kenzo ya tujja lwakuba ono yaita yagala kulwana. Yamwa respect. Niyo Kenzo asobola kuba kali musebo tomaiko ka fitness. Atono takola fitness. Ngajikola muzumbe lijazinira amazina. Yato bobozina amazina tokola fitness. Ha. Osobola kuba nazanya mama. Anyway ndoza kitege. But kasuba ajaku. Sendi. Ngurabye bulungi osirise. Jenkins ngankuba. It is okay. Tewali buzibu. It is Mukasa. Mukaso nakulalera wefunde chitakasa. Okende chichamu chikubyali oba kusetinga kuda maxis bademba kutujje. Nuledo mulwanirira. Mulwanirira baleme muda muko. Aleme kuba mulundi gwa. Atukola sana ku YouTube bakutujja muike musana ze tufira. Litwate tukola. Sebo honorable. Bamuyita Jenkins, Mukasa Jenkins. Sana deja toja. Orudam boot scripts as Rina Ayagala Jemukoli. So, Mwami Oscar Mbazira, I salute you, my brother. But wakula ku Martin Road. Mtabani wa nyombi. Jenkins. Nisangide nyera. Nkwagaliza bibuli kirungi chonda. Ne oja kuja tukole script wetu. Wali utakona. Wali problem weli wo. Ekintu kiri bwe kiti. Wali wano budget afrodisia. Budget aniyo company in Kenya. Eyagula content wa UPRS jena. Nefuka wayo. Kati ne wali wabayimbi abatali ba member ba UPRS ne content wabwe yenna yamutwaliramu kati ogero kulonga bwaga kugula YouTube channel yo nga bagamba ono material si wo naye naenza nino I've got a remedy sala ndagire mumumanyo muyimbi ali bungereza ngambye
you can put in a copyright claim through your channel. It will be investigated and your music rights will be returned and hosted in the right artist's channel. That is very good. Nsaba, gamba ani, Conrad, nchwa ya aliao katukuma pesa. Arch following up. Christopher Sebaduka. Yaina nyimba eziweranga 15. Ne abana ba Christopher Sebaduka bali wano babonabona bakola batya balati no bumanga tebabonye kubasi Christopher yomuko bayimbi eyazala abana abagaggenyo bali yo mchikubo ya very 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 rich. Ne yena linjogera ne mutabani wona amufana ne nyayimba. Seremba. Ne mubuza Seremba. Kane gote oluyimbo lolulu. Nagamba Facebook bya nemesa. Enyimba zonna ze Sebaduka. Ne kubera kakasaje simaye bakaita music kadonka mu bichibichi. Kekafuna rights zaako. Kekafuna sente. Na anti ango kato ejisoka abayimbi nawo bayino ku embracing a technology. Anti badeja babimanyi. Anti ba seeking knowledge. Kadi UPRS bintu byayino kola. So neko Jenkins. UPRS inokta niko tuza seminar ngezo. Itaba imbi abo kubasomesa. Batero kati nze nino mwana olio mwana oli atukwera ku YouTube yafu. Siye yakomeza rights za aganaga. Bali batwala muziki wena. Walo mwana ya bia tugere na rights za zo nane zikoma huo. Video walue ya jina. Bacha ajini. Ku YouTube. Kanjaba weza chifana nchange. Balamele chile chili mu video. But mine is a true resemblance of the artist in that song. Nenga, chili waba imbi obaya ambako. UPRS, msaja angi Kazibe Travis. Semakura. Robert Semakura. Tuwa yugede kona ye. Naka cho ukura. Bantu, aba imbi baina challenge ye ya. Mani nyo, ya Afrodisia kenyimba zi ya tuwala. Elaka mkumbi. Kapa kajita Afrika. Afrika smile because of it. Sebo, chanja gara Afrika yeyo. Yo manjiru wachi aba imbi tebakura videos. Because, one of the reason. Katinze kankuwele. Nina nyimba zi tuwa yimba neji ene your should heart mkwanu gunye yafwa imagine video zichirabe ebiso zani twagaana okola video zazo kubanga zija kubiwa tetuina chetufunamu katuzikutte omuntu akwata oluyimba yakanda kuwiranga akuliddeko naagenda nakola chi tetuli musawo tetuli bagezi ngagwa Mr. Kasuku boli omugezi ti content wo omuntu okumukwata ko msalo obulago Omusayi ne kufuwa mubanga ntichoyo ntio yabadde bako tetu agenda mu koti wali abayimiride na gamba omulamuzi nti switch ne kwatiwa I don't feel my part, my lord nena oli kwetu abuso semakula amagezi ke yatu wadde omuyimbi enabo ufuna problem eyo nga Africa because ebitya ya bamatiriyo wo obachane nayo nanga bamatiriyo wo ngo utekamu nga baga siruluo wandike barua especially obato li member wa UPRS. One kila UPRS so complaining in writing. Nchorui mba runo, sili mba UPRS na huli mba runo, no? Bwechiti. UPRS, wandi kila Afriko zebiti Afrodiko yu kundi. Bari rizinge right zenye mba, abatari, kwa ba member bo, bali ku contract. UPRS leo so kufa mkontract yu, nebali habamu. Bwechiti. Nekuwa batu limu UPRS, contract yu kwata ko. Wandi ika, matiyoba mute. Atele njagala nkutegeze njagala nangu kuisa o account kuno tuina ekibiina kya fenga tukola content bachiita Uganda Content Creators Innovators Association tuina ekibiina kya fake tukola content mulimu gwafe kukola content mane akola content is that yali mu bibiye this is an association kati bwenzija ne negalira Kasuku Nengamba Kasuku mbadde nsaba ojeko mchivina chino obereyo member. Nga Kasuku wanzikiza na ojenke nisibokiriza. Nono wakiriza nga fetubela nechitu chafe. Kakati fe tugenda kutandika okuruwana. Tugenda kutandika okuruwana ila content yono. Okulama nga wali. Ne government okubela nga bine bintu bye kore bya content. Kubanga tuwage tugenda. Ugena ola ba ina content yoyo ina film zo ine bintu bye. Nenga to ina bantu basobola kukola chi. Kuyamba. Era sebe mwami sebe mukama wange ngenda kujjake wa mwami Kasuku kubanga bine ebintu bimanyi nnyo nga kuolia. Point nkuru nnyo. Kuolia. Kati ekintu kuolia.
Oteko do kubanga ochimanyiza siku endia kuba sifuna ngako kantu konna ku YouTube. Neba mneba ne fifite ke. Sidina sidina chona accountability. Akole mushoti ako edit. Awe ala account wako. So akati genda kusanga sabo. Ekibina bachiita Uganda Content Creators and Innovators Association. Za president wacho. Embalirira. Mwimu gwange kwa content. Mmoja kujanza nabayimbi abalala abatwale nyimba zaabo. Omwana oli wali. Oshitegeera. Omwana oli oli kwa. Omwana oli. Wali asoro baya mbako yayamba oli Khalifa nafu ne nyimba ze yayamba oba tichampamire. Rwakwasa mankula ya mugambi amwandikire ngundi je mbagambi. Ne mukabwe kigana. Nga UPL sasode kujayo material we elimu afro because ebiti afronika. Ban contact ne kufune. Ofunesa mwe yoyo mwana aba managing account matiyo na mujea mukomye ateto nabwe kigana turabe omwana wa honare bokato amkole chirie oli oli akole wabinzika sendi akantu kakunyumide akantu kodinga nego majo kubera mukoti no munkenke ne tension ne seriousness bera mukoti oli watu kyo gambira mulamzidi mawodi ngawire muntu amuteka mwe mpiso munanka ni I don't feel my part amunyiga semane ngene ebintu abyo bizibu ko my problem bova mukoti ngato cha addressing onza tu kekera ngato cha ulira Okay. 90.4 Dembe FM muziki na bikuzimba Talk and Talk Show. Tetugenda kusukawo wano olunaku olwalero. Abade ko kamutuza. Honale bokato lubwama. We wish you all the best going forward. Tusabe ebintu byogoba byonna byonna bikutuke. Tetugenda kulya kato. Kati odeko mawo mu 26 we simbewo. Ya kusinzira ku political wave. If it's not a stupid one, if it's not a stupid one, but since I see Iyagala, bafubu kabatana, ba bakura chinenga, you know, ba salida wo. Oh, kima yente bwanga, you know, abali salida wo. Tivana, ba tivana, kima yao frustrated roads, ba jira ona korusem, ba yaba ina futina, piti di. Kaka tu abali salida wo, ba na ngetu lo kuchizibu, ma na museka na ngetu lo kuchizibu. Radicalized youth, turumbia wa ne Uganda. Ndia kutegere siwe fana. Until next time, we wish you a nice weekend. Hey, ba na igasina vao. Muni yako ze open weekend DSTV. Channels onaya zitadde. So abantu busoro gera demberaka sawa 11 mwezi oregulo bakomyawo interview eri sendi jotalaba ya opula sawa 11 interview ezalero oregulo interview ya Meghan Markle ekomawo ne prince ya fedie severa open buli runako kakati kugamba weekend ne mukasawe fudde cho na kulwa lero kati siyogere kubagadira muri Banai, I want to have a tour of our no. Thanks for Thank supporting you guys. Us. We love you. I know that. Thanks for the support. Bye bye. Mokasa, onja samide ya samide reiro.